Kampenga kajamikira mpuleketo waingire Mwende chotagenda kudamu kulaba Imondo akuyimbire ebinyuma atenga makulu Ate nabisengeka ne bibamu amasavu Newe nyimba ku bya kolono jamu mazina Bannange wendibawo walibawo kunyolwa Ebidawo tebinkanakana kyo kimanyi nga wadde bageresa nti awakula ennume naye bukyanga kayira bawo mpawo yasika Fabadawera twajana byafera bennaku bambi ebibye yazikwala byokolo lwennyini nange wento wendi saliza abanjagala pulo ampuliza kinana mumwe kinana munana kabizo munana oli ku parliament ya FM Sanja Kabaka Medi nsere kusiba zikuza kumutyagaliro sinza kudamu kwate kwambira muzo lindide twingizo kwa kaira kwa honorable kulembeze honorable Robert Chagulanyi tumino na kulwayo desikoze bili satu izakaita kusawa enya zo kumacha kwa tuseme sinjuliza radio nitiwa ya FM Jaja kwebaza bende sodo kubanti okola okwetekateka kumanya kibigenda maso nsere comedy erinyo lyange mukuru wali saba honorable Chagulanyi ko bizasiyo neyanza sanyu kiddala abaganda bange basewo headphone bamama ne bataata abato bange ne bakulu bange batuwuliriza nze Kyagulanyi Ssentamu muzzukulu wa Kaira Emugulu omusajja omuzirambogo omubanda wa Kabaka neesimye nnyo era nsanyuka nja kusooka kwebaza management naawe Medi munnange olw'okumpita kuno gwe mulundi gwange ogusookedde ddala okubeera kweno programu enganzi parliament yaffe bukyanga nfuuka member wa parliament era wogiri nzi speaker wayo era nga gwe speaker sebo Mr. Speaker yo bali kunkyaza mbadde nno neesunga nnyo okujjako ku programu eno mbadde nga njiwuliriza era nsanyusa okuweebwa omukisa nange okubeerawo leero tuyenze tewali kubosabosa eddoboozi leero lya muzzukulu wa Kaira honorable Kyagulanyi Ssentamu wali tugenda kubeera nakumala essaawa endala bbiri nga twogera ku byobufuzi n'ebala ebigenda mu maaso muli okusobosa okukyaza sensenyina okuba nti okkiriza ate nkweyozaze kuba nti ogwa mu bintu ebintu byebyangwamu sigwa bigwamu ebintu byaggwamu gumuli okusobosa abantu okukulira ku CBS ate nga oli mukulembeze w'abantu Kyagulanyi yani bulungi anzaala ye muzirandiga Mangalita Nalunkuuma yebase Gomba naye ng'ekijja kyabwe kiri Busaabala ati no yenze naye nga basinga bamanyi nga Bobi Wine ndi mubanda wa Kabaka ndi mwana w'ekamo kyawo bwenzaliddwa bwenkulidde nzaalwa Gomba mu Kanoni naye nkulidde awo kamo kya mugeto yaffe era mama wange nga bamanyi nga musawo kwegamba ndikyali wabakyali ndi okwano gw'abangi pero oba byensomedde ku street nakugukira mu bintu bingi nnyo okusooka bye nakugukamu ku ssomero nasoma music dance and drama Makerere University bantikira 23 nate ningena maaso n'okusoma ebintu ebirala ndi student ngezaako okufuuka lawyer bali mwaka gwange gwa kusatu nga nsoma amateeka Cavendish University nate nga nyina ne course endala zensoma ebweru w'amawanga kati nno obwo bukugu bw'okusomero naye obukugu obwaffe obwa bulijjo ndi musajja mukugu mu bintu bingi nkube emiziki ni musajja muzannyo wa bikonde ni musajja musuubuzi ni musajja mulowooza ebyo byonna nga sabiyigira ku ssomero wabula nga nabiyigira mu nsi n'emikwano gye ngenda nsinkana ebyobufuzi obiyingidde ddi siyingirangako byabufuzi toli munnabyabufuzi siri munnabyabufuzi oli ki ndi munnayuganda nga ggwe ng'omulala ne munnayuganda akwatibwako mbuuza tiwatandika ddi okwenyigira mu nsonga z'eggwanga saagala binyigira kubiyita byabufuzi kuba siri mufuzi ndi mukulembeze era ndowooza nti abantu abo bonna tebalina kuba bafuzi balina kuba bakulembeze nyina endowooza nti obufuzi bwaggwako dda obufuzi bwakoma mu mirembe egiri ng'abantu ofuga bafuge naye kati embeera yabukulembeze embeera ya byabukulembeze ebyokulembeze obiyingidde ddi mbadde mukulembeze mu ngeri eya bulijjo mpozi okujjukiza nze gwe bayitanga ghetto president era nkyayitibwa nnyo ghetto president mu bitundu ebirala bingi natwala obuvuna bwange mu ngeri bwetyo naye buli fomo buno bw'okulondebwa gwali mwezi gwa 7 omwaka 2017 navaayo neneesimbawo era nenondebwa ng'omukiise wa parliament wa Kyaddondo East Constituency kakati nno
bwemba kwe kuvaayo mu bukulembeze buno obulifumu obw'okulondebwa era mu bbanga lyerimu nga namakamala okulondebwa ate negatta ne bannange bangi nnyo ng'omwo mwe muli Banyanzi Fred, mwe muli ba David Lewis Rubongoya, mwe muli ba Joel Senyonyi, mwe muli ba Roy Semboga, mwe muli ba Dr. Ali, mwe muli ba Flavia Kalule, mwe muli ba Katana Benjamin, mwe muli ba Nubian Lee n'abalala bangi ne twegatta n'ekirowoozo era ne tukola ekisinde ekimanyiddwa nga People Power. Ekyo n'ekisinde kye kigenze kikula ne twegattibwako abannaffe abalala bangi naawe bwe twalinga twenyumirizaamu kya mukisa mulungi nti twamaana ne tukwatagana era katutambulira wamu n'abakulembeze abalala bangi nnyo nga tugezaako okwekola mu gavumenti egenda okulembera eggwanga lino. People Power kisinde kiri registered ate tuli registered kubanga era ne bwe twandyagadde okuregister tebasobola sobola kuwandiisa kisinde kyaffe. Wajja obiwulira twagezaako okwewandiisa twalowoozaako okuwandiisa ng'ekibiina ky'ebyobufuzi naye gavumenti ya President Museveni engeri gyeri entiitiize ennyo era yaddukirawo mwabiraba ne bafuna ate nti kati tufunye balamu agenza awandiisiza kino tufunye ono agenza akoze kwegamba embeera gye tubadde tutambuliramu yakubeera nga tufugibwa abantu ate abatutya ennyo era abeeteefuteefu okumenya buli tteeka otulemesa okola emirimu gyaffe. Ekyo n'okitambuza otya nga toli registered naddala obubonero bw'okozesa? Well sinze gamba munakitambuza muti ekyo kituufu nnyo Medi ekibuuzo ky'obuzza in fact mu biseera bino badde bakibuuza bangi nti abaffe kale tukanyiza mugatta abantu bonna bonna naye mugenda kutambula mutya naddala mu mbeera ey'okulonda enejja nga temulina kabonero kika mugenda okukozesa. Ebyo ebibuuzo n'ebirala tujja biddamu ng'ekiseera kyabyo kituuse. Obudde buweddeyo? Obudde tebunaggwayo. Emyezi giri 6 egisigaddeyo. Emyezi giri 6 egisiggaddeyo. Omuntu awandiisiza akabonero k'essaawa akatutte. Kala gyokosa ya myufu ojja kusanga abayipisi bagirina gaba nti kala yaffe. Medi njagala omanye nti tuzze tulowooza ku buli kintu. Tulengera mayiro 10 maaso gye tulaga era njagala okuzaamu bakulembeze bannange amaanyi n'abantu abatuwagira nti buli kimu tukirowoozaako era buli kimu tukiraba. Naye okusooka kwa byonna obuzibu bwa Uganda tekaalinga kabonero, obuzibu bwa Uganda tekyalinga ki kwalinga kubuusa abantu nga twagala nnyo tunyigire bano abantu ba bulijjo mu nsonga zino nga tetwagala kusooka kwerabanga gurupu y'abantu nti kibiina kino kubanga tunakkiriziganya nti obuzibu obuliwo mu Uganda obubaddewo ebiseera ebisinga mu ndaba yaffe kwe kuba nti abantu babadde disconnected nga badisconnectingibwa oba bayawulibwa ku ngeri gye bakulemberwa abamu nga tebibafaako ate nga bannaffe ababadde nga mu bibiina byabwe oba oliawo ng'omulamwa si gwa kkunga buli munnauganda wabula bo ku promotinga kibiina kyabwe oba grouping yabwe. Yensonga lwaki ffe emyaka gino 3 gye tumaze tubadde omulamwa tuguteeka mu kugula abantu maaso bannayuganda oba oli wa kibiina ki oba oli wa nkola ki oba oli wa ggwanga ki buli omu ategeere. So okutegeera nti ffe batuufu oli mukyamu naye okutegeera amazima era nga buli bwenjogera nabo mbagamba bino bye mbagambye muli baddembe ogenda nammwe mufumiitirize nammwe mu bisansule bwe mba nnimbye muli baddembe okumpakanya bwe mba njogedde amazima amazima ago mugongereyo nammwe mugabulire abalala kati nga gwe mulamwa gwaffe tuli basanyufu nti bannayuganda abasinga obungi bategedde kati tugenda ku stepu eddako. Obuzibu bwa Uganda buli ki? Obuzibu bwa Uganda bungi nnyo naye nandikizeemu emirundi mingi naye kansooke nkiddemu nga bwe kyali kiddibwamu emyaka 3 oba 4 egiyise emyaka 35 egiyise ziremu kiddemu kati. Ekibuuzo kye kimu nno bakibuuza President Museveni era n'awandiika n'ekitabo kiramba What is Africa's Problem? N'agamba Africa's problem and Uganda in particular are the leaders that overstay in power. Ekibuuzo ekyo zeemu okimbuuze kankidde mu Luganda ti obuzibu bwa Uganda ne Africa yonna okutwaliza awamu be bakulembeze abeeremeza mu buyinza kakiddamu kiddibwamu kitya saawa eno. Obuzibu bwa Uganda ye General Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ye ey'ababbi abatemu abatulugunya abantu atawa amateeka kitiibwa. Oba oliawo nze sandivuddeyo naye kubanga kati myaka gigenda kwera 35 nga bye batusuubiza ebyabagobya bannaabwe ate bo bazze ne bakola ebibi ebisingawo. Kyekiri omugenzi Sebadduka kyagamba ti Uganda neefugwa abanunuza ab'obulimba ng'ebibagobya bannaabwe empawo kye balongoosa nga mu nfuga embi omwo nabo mwe batira abantu
So we cannot reinvent the wheel. Eyo answer tetandise nange nze nali sinaba nakomera mannyo ekyo bwe kyayogerwa naye ne kaakati ye answer eriwo era bwe tutakitereeza ojja kubuuza n'abaana bange oluvannyuma lw'emyaka 4 oba n'abaana bo n'abazzukulu bo era bakwe answer y'emu nti obuzibu bwa Uganda bwe bwannakyemalira. Obuzibu bwa Uganda bwe bakulembeze abawamba abantu ne babalimbalimba ne babadongowaza ne bagenda nga babafuga mu nfuga etabawa kitiibwa, enfuga ebaza obuza emabega. So ekizibu kya Uganda by and large ye President Museveni ne gavumenti ye ey'ababbi, ey'abalyolyomi, ey'abatuju, ey'abatawa amateeka kitiibwa. Awulizagala kumanya gwe ng'omukulembeze agenda kubeera omukulembeze nga n'abakwadde akalulu. Kino genda kikola otya? Ekisookera ddala kwe kusaawo obukulembeze bwe twandiyise servant leadership. Okujjawo okusangulirawo ddala ekintu kye bayita omufuzi kiveewo. Tuseewo ekintu kye bayita omukulembeze. Omukulembeze oyo nga servant nga muweereza w'abantu so si boosi waabwe. Eyo ye first step. Bwe mukola ekyo kitegeeza nti no wa poliisi ajja kubeera police service si police force. Owa poliisi ajja kuba akuweereza ggwe muna Uganda. Ng'amateeka bwe gamulagira ekirungi nti amateeka gaffe gabirambika. Ng'omulamuzi aweereza ggwe, ng'omusawo aweereza ggwe, ng'ow'amagye aweereza ggwe nga tasobola kukuba mbooko kuba amateeka gamulagira nti ggwe boosi we. Kati obwo bukulembeze bwe twagala. Of course ebirala bijja kweyongera kubanga bwe tunaaba n'obukulembeze nga buweereza bw'abantu nga bugondera abantu. Tojja kusanga minisita abbye ssente z'abantu kuba abantu bajja kaayana akwatibwe. Tojja kusanga musawo nga yeebadala ng'omuntu ali wali afa. Tojja kusanga kijja kuba kizibu nnyo okusanga ng'abantu banyigirizibwa kuba obukulembeze bujja kuba ng'omulimu gwabwe kuweereza abantu so si bantu baweereza. Ebyokuddamu bingi kubanga abanyigirizibwa bangi. So balinamu Kizza Obagana, Bobi Wine olowooza mukola nti embeera ekyukakyuka. Obukulembeze bwogera kwesigama ku ki? Olyagala kumanya oyinza okutuwa ensonga nga 5 gweze ogenda okutambulirako. Medi oyina engeri gy'ombuza ebibuuzo ng'olinga ali mu bwongo bwange era nsaba Katonda. Omanyi Basudde yayimba akayimba n'agamba leka nyimbe n'emizimu gy'ekaji nyamba obutaseerera. Ng'ayimba akayimba kakasamba lyanda ze kaŋŋambe nti kanjogere n'emizimu gy'ekaji nyamba obutaseerera. Okitegeera lwaki ngamba bwe ntyo kuba ombuzza ensonga nga 5 nga tamazima amatuufu ensonga lwaki tuwanika ekikonde kino mu bbanga z'ensonga ezo 5 ze tusinga okwesimbako era ze twagala okutandikirako nga tufunye obukulembeze bw'eggwanga lino. Ensonga esooka bagiyita the rule of law and respect for human rights. Twagala wabeerewo enfuga ey'amateeka nga amateeka kye gagamba kyekyo ekigobererwa. Medi nze naawe nga bwe tuza omusango tubonerezebwa kyekimu nga bwe tukola omulimu tusasulwa kyekimu oba oli wa ggwanga ki oba oli wa ddiini ki ate ng'eddembe ly'abantu liweebwa ekitiibwa. Medi nga tosobola kujja n'otandika kutulugunya abantu, kutandika kubakuba miggo, tosobola kutandika kubuza abantu mirembe, tosobola kujja n'onsika wano nga mu CBS nga njogera eri eggwanga, tosobola kujja n'ontulugunya olw'eggwanga lyenvaamu nga bwe baakola zaake, nga tosobola kujja n'onkuba miggo kubanga nkwesimbyeko. Yekyo human rights ensonga nesooka. Ensonga ey'okubiri eddembe ly'obuntu n'enfuga ey'amateeka. Ensonga ey'okubiri tutunuulidde ebyobulamu ate korona ono bwazze ensonga eyo n'agyongerera ddala gikuba mu tooki nti tuli mu ggwanga Medi naye nga buli lunaku tufiirwa abakazi 18 nga bazaala. Of course bano si bakazi baabo abaloodi, no, bakazi bannyoko bannyinaze, baana bo baana bange. So twagala okukola ku nsonga ey'obulamu. Ensonga eyo bazze nga bagyogerako juzi baali Abuja ne kisalibwawo emyaka nga 10 egiyise tya okutereeza ebyenzijanjaba mu Africa. Tulina bwakiri okubeera ne budget ebitundu 15 ku buli budget y'eggwanga nga bigenda mu byanzijanjaba mu byabulamu. Wane waffe tetwakikola. Amawalwaliro gaffe mavundu nnyo. Tufiirwa abaana baffe abatanaweza myaka 15, abaana 300,000. Medi olumu nali mu conference nga twogera ku baana abafa nga tebanaweza myaka 5 wano mu Uganda buli nnaku tufiirwa abasuka 300,000. So waliwo amawulire g'ennyonyi nti ennyonyi yagudde ng'erimu abantu 300 ne bafa. Ekyo ne kibeera ku mawulire ga CNN, Al Jazeera, BBC okumala ebbanga. Naye omusajja n'ayimuka n'agamba ate ne tukkiriziganya naye nti kino kimulaba nti ennyonyi yagudde eyo
nkiva ku mawulire nekituba nga tekiva ku mitimbagano gyansi yonna amazima ga Katonda buli lunaku bwe kuba kafaananyi nti buli lunaku ennyonyi ng'ejjudde abaana ba Uganda 3 egwa buli lunaku bafudde jjo leero bafudde oba bagenda kufa bwenaazibira n'enkya n'ebirala bingi nnyo maybe boda n'ekkuba wano oba nofuna accident amazima ga Katonda muggulu Katonda bw'atazza bibye oba ogenda kufa juzi twali tukungubagira muganda wange Moses Radio yafuna obuzibu naye nga tolina ddwaliro luyinza mutwalamu bamutwala mu kiriniki so omukulembeze eyali chairman wa Uganda Human Rights Commission Medical gwa yazirikira ku mulyango gw'eddwaliro ekkulu erya Uganda naye nga balina muddusa mu kiriniki so ensonga y'ebyobulamu medi nkulu nnyo ensonga namba 2 ensonga namba 3 ebyenjigiriza medi tulina abaana baffe batusiba ekiwanyi nti basomera bwerere naye mbonobosengwa atera okugamba nti omwana wabasomera obwerere era ddala abasomedde bwerere naddala ku mulembe gwa Museveni mukazi we ye minisita w'ebyenjigiriza naye amazima ga Katonda mugulumbulira omwana we b'omuzukulu asomera mu Uganda taliiwo okitegeera abaana baffe ensoma gye basoma ogimanyi basoma bubi okusinga bwe twasomanga ate bava statistics zitulaga nti abaana basinga obungi amala P7 naye nga ne waako wa P2 tasobola mukola yeyo nno Uganda ne weesanga nga ffe tu-exportinga bamaidi tu-exportinga ba house girl ate nga tu-importinga badokita naye nga abaana baffe bagezi abantu baffe bagezi medinzi obulamu bwenkuliddemu manyi nti singa abaana tubakyajinga kuvanga bato eno bwebanga ya talanta nze musajja muyimbi naye sigwe kuba kafaananyi singa mu byenjigiriza nga bannambuluka bwentu okitegeera talent is the only hope for Africa tulina abaana basambi b'omupiira tulina abaana aba talent ez'enjawulo zeno nyina ekirowoozo naye tujja kirambulula okusingako mu manifesto yaffe ekirowoozo ku byenjigiriza byaffe nyina E3 zendowooza nti nkulu nnyo zetulina okusimbako essira esooka bagita academics eyokubiri bagita arts eyokusatu bagita athletics nti omwana ono math 1+1 biology physics nga mu buwongo busaza nnyo bamusimbaawo be bajja okubeera balooya baffe badokita baani ba engineer omwana owa athletics tumuseke essira naye tumuwe ekitiibwa athletics mwebyo ebyemizannyo mwe tujja okufuna ba Kiprotich mwe tujja okufuna ba Mugabi mwe tujja okufuna ba Andrew Fimbo Mukasa mwe tujja okufuna mwe tujja okufuna bannabyamizannyo kuba abaana abamu babeera nga ebyongate si buli mwana atyalina kufuuka dokita oba looya naye tusobola okufuna ba Mayweather ba Tyson baani ne batuyamba eyokusatu ye arts Uganda abantu akayimba kososeka Amani basudde naye amazima ga Katonda mugulu Amani basudde singa yakulira mu ssomero nga liwe ekitiibwa arts ng'omwana mu planning okubuilding omwana nga alina kufuuka lawyer wakabi ne building nga alina kufuuka sportsman wakabi ng'ona alina kufuuka artist wakabi ffe ba Bobi Wine mumanyi wa music wange naye singa bantandikirawo ku ssomero tulina abaana tulina ba Chameleon tulina ba Moses Radio tulina ba Dax Vibes abaana kwegamba ebyenjigiriza bitandikira mu ssomero ng'obwobumba bo building omwana bw'ozimba omwana w'eggwanga omanye kyasobola okizimbire ddala tusobola okubeera ab'enjawulo eyo nebadde yakusatu right eyokuna twagala okukola ku kye bayita agriculture land and natural resources ebyobulimi ebyobugagga eby'omu ttaka n'ettaka okutwaliza awamu ono okkiriziganya nange nti olunaku lwaleero enkola yaffe ey'ettaka si yenambulukufu obulungi kikunyonyola lwaki Museveni ne famire ye balina zimayiro ne mayiro z'ettaka saagala bannanga abantu balowooze nti Jesse Nkolokota Museveni yekka naye munnange ensi yagikwata mu ngalo 5 era bwe tokubawo tookyawo tojja kulaba mazima naye kati tudde ku byobulimi medi ffe twasomera ku mmwanyi mu bakulu baffe mwasomera ku mmwanyi kitaawo yalina diguli meka naye yawerera abaana bameka bya bulimi naye kyalinga akagenderero okwavuwaza abantu zikopalatiri zonna ne bazisaanyawo ebyobulimi byonna ne babisaanyawo buli kyabulimi ekijja kigwirawo bbeeyi buli kyabulimi ekijja kigwirawo bbeeyi ate ng'ensi yaffe nga gammedi ffe tusinga amiable land ffe tusinga ettaka erisinga obugimu eno Uganda wano so singa tuteeka ssente mu byobulimi ne tubalansinga ebbeeyi y'obulimi ne tumakinga sure akatale weekali egyo emirimu gyonna gya gavumenti okola abantu baffe tebajja kukaaba bwavu abantu baffe tebajja kukaaba bbula lya mirimu tojja kusanga abaana baffe nga bagenda mu nsi enkalajja enkasimu bakole ki bafune emirimu
so n'ebyobugagga eby'omuttaka medi tuli bagagga ensi sinjavu amazima ga Uganda ngagga nnyo tulina golodi tulina amafuta tulina biki byonna naye essengejjero lya golodi baliteeka ntebe omukulu asobola oddira abo bwati ani akola ku nsonga za golodi ye ne muganda we mampakanye genda obuulirize olabe tulina amafuta ano medi naye amazima ga katonda mugulu abakulembeze baffe beyisanga bano ababbi b'obukuufu nti oyambala nekeresi ey'emitwalo 2 eya golodi naye omuyaye bwagikusikako asobola n'ogitunda 2,000 kati abakulembeze baffe batunda amafuta gaffe ng'ababbi nali France nga nyina omusajja gwenyumya naye nagamba you don't have a leader you have a thief kuba amafuta gaffe bagatunda nali ntunulira analysis ya omu ku baganda baffe munamawulire ng'akulaga nti wano Uganda eyinza okuba oba yakubiri oba yakusatu mu bantu abaexportinga crude oil okitegera bwe batyo bagamba naye nkakasa tuli kumpi nnyo no si ya 97 yakusatu muba exportinga crude oil wali okirabyeko nga bakyogeddeko mu parliament wali okirabyeko nga bakyogeddeko ku mpewo era njagala mpozi n'okozesa guno mukisa mwena bawoni nga bampuliriza nti ow'omutima omunafu yakola ediyoyo kuba nsinze wano kusaaga nze wano kwogera mazima okitegeera kye ŋŋamba oba oliawo bino siteera kufuna mukisa byogerako abantu eyo babeera batidetidde naye bwendi waka kankyogereko bano abasajja oiro waffe bamutunda awerekerwa amagye gaffe bamutunda ng'ababbi tetulina ssengejjero bo balinga ndyaka affe ŋŋenda so ensonga eyo ebadde eyokuna yeyettaka ensonga egyenjagala okusembyayo 5 kwawuliza omukulembeze Kyagulanyi engeri gyagenda ne banne tambuza mu eggwanga ensonga gyenjagala okusembyayo amini ejja n'ensonga 18 enayo negenda 10 points program people power zinaki munnange onsabyeko 5 singa onsabye nyingi nandimaze essaawa zino 2 zonna nga nkunyonyola kyetwagala okukola naye tulina essaawa 2 zokka ate sira kufuna mukisa guno medi luno lwe lunaku lwensosa okukyazibwa bwekyangafuuka mp myaka 3 so siri sure nafuna omukisa era kansabe ti nafuna omukisa omulala okuddamu okukyazibwa tusobole okutangaaza obuganda naye engeri gye nnyina guno omukisa nsaba onyambe ngutanye wakiri ensonga 5 infact nzikiriza 6 ensonga ey'okutaano yakugatta ggwanga lyaffe medi eno Uganda teriimu baganda bokka teriimu banyankole bokka teriimu bateeso bokka teriimu bakiga bokka teriimu bagisu bokka teriimu basoga bokka tuli bangi ng'eggwanga era ye yali ddiiru ey'omu 62 nga twegatta okufuuka ensi kyova olaba ago n'amawanga ageegatta gaali ku parliament wali buli wemba nyingira nga laba bwenti naye ne ŋŋamba balance eriwa kuba kati ggwanga limu sina ggwanga limu famire emu onfuna bulungi ab'ekinywi bonna bavaamu be batufuga ekyo nno kireeseewo empalana okitegeera beefula abakyagala eri abantu okitegeera ne bamaliza nga bakyayisiza n'abantu kati nze nsaasira nze mpasa amakazi mu Nyankole kyali wange munobbi okitegeera bakyali bange basalirwa abasoga bakyali bange bakasiyano balugwala deputy wange kenyini mukyala mu lugwala twagala okukola kye bayita national unity twagala okugatta ensi yaffe ensonga eri mu people power national unity and reconciliation okitegeera n'okuddingana ensonga esembayo eyo eri close nnyo ku mutima gwange eyo ensonga eri mu byenjigiriza naye tujja gissaako nnyo essira ensonga ya talanta medi singa tupromotinga talanta zetulina ano eno ensi tusobola ogifula nga esingo omanyi lwaki Jamaica yakaminyo kuba ba Bob Marley bagipromotinga kati fe Uganda yaffe saagala emanyibwe lwa bubbi saagala emanyirwe lwa buli bwanguzi saagala emanyirwe lwa kutta abantu nti akati basiikaseese kakati bakoze no njagala Uganda yaffe emanyirwe lwa kunyuma njagala abatuwalisiti babeere nga baagala nnyo okujja wano ewaffe nga baga Uganda eri ewa Bobi Wine tugende nga bagenda tugenda kufuna ssente tugenda kutunda erinnya ly'ensi yaffe Uganda egenda kukyuka ekifaananyi kya Uganda kikyuke mu nsi obukulembeze bwa Kyagulanyi Ssentamu eggwanga lyagala abantu baagala kumanya amaanyi go galiriddawa district zirimeka mu Uganda district amaanyi gange galiriddawa nga nze omuntu ne banno webale nnyo tuli buwomu kubanga munnange sinze kino tikiri amaanyi gaffe galiwa gali mu bantu ngera bowulira people power
our power. Amanyi gaffe maanyi g'abantu Medi kasita tubabulira ekituufu. Abantu ngera bwe wabalaba ekyaddondo bwe navaayo sikyusanga ku bigambo byembadde nga bagamba era bye bimu. Okay? Nga bwe wabalaba ekyaddondo, nga bwe wabalaba ejjinja ku Mweru, nga bwe wabalaba e Bugiri, nga bwe wabalaba e Rukunjiri, nga bwe wabalaba mu Arua, era bw'ogenda obbalaba mu Uganda yonna. Amanyi gaffe gali mu bantu, tegali mu mmundu, tegali mu ssente, tegali mu paliamenti, tegali mu kooti, tegali ku zi radio. Bitundu ki mwawulira nti people power ejjudde ebukadde? Buli wamu Medi, buli wamu, tebiriiko mbu wano oba wano. Nkugambye teba Eastern oba Central. Kati nze kugambye twakusampolinga bawona ekyaddondo twali tulowooza nti obasinga okubagira omulamwa gwe tutembeeta ne tugenda e Busoga ejjinja ne kitokota nga sikisaanikire, ne tugenda e Bugiri wabiraba tewabiraba, ne tugenda e Rukunjiri ne kitabuka. Bwe twagenda mu Arua ne bagamba nedda ono tulina omumotta, era Mukama yazza bibi. So buli wantu wegali. Ffe twagala Justice Kalulu k'amazima na bwenkanya olyoka owulira embaga. Akalulu tugenda kakola kati oyogera ki ku nteekateeka y'akalulu Electoral Commission GLS ne government? Eyo enteekateeka ya mwami Byabakama ne banne eyo nfu twagigaana era naye akimanyi. Onfuna bulungi mwami Byabakama akakiiko bakayita Independent Electoral Commission, si Museveni's Electoral Commission. Onfuna bulungi tosobola kuŋŋamba nti Byabakama ne Lwakoojo ne Talimwa bagenze Wakaguta n'abawazi order zaabwe nti mugende mutegekebwe muti okulonda. Ne bajja ne batandika otubulira ezemboozi twazigaana, ezemboozi tetugenda zikkiriza. Era obuzookiraba nti bafubye nnyo naddala okukozesa bannamawulire. Onfuna bulungi bafubye nnyo okukozesa emikutu gya radio okuforcinga abantu okukkiriza mu scientific election. Tewali scientific election naawe. Oyo Museveni atidde bantu. Medi, Museveni akimanyi nti n'olunaku lwe twewandiisa lwokka abantu bajja mulaga tibamukoowa dda. Ekyo yensonga lwaki nga tatugoberedde etteeka lyonna yanga n'okola omulimu gwange ogw'okuyimba. Galaba obuwagizi. Ne tujja amateeka g'ebyokulonda galagira nti wababulayo bbanga bwe riti abantu balina okugenda okwebuza ku bantu. Ne mpandikira akakiiko k'ebyokulonda era nako baakakozesa tekamuka bw'ate twamugambye agende yeebuze ku bantu naye ate oyo mwami Byabakama ne banne era bamaliriza banemeseza okwebuza ku bantu. Naye nga bamanyi nti kampeyini bwe zitandika era abantu banninze kati ne bagamba tukivuddemu tutya. Babulako katono okusazaamu okulonda kuba batya goge mazima batya abantu. Era njagala Bannayuganda bamanye nti Museveni abatya. Ensonga lwaki balite ebyo bayita scientific elections. Daily Monitor yagambye nti kati baagala kozesa ebbilioni 3 okugula radio milioni 10 bazigabire ki bazigabire abantu zibabule ne solar power. Akalulu nokagenda mu aka scientific tokagendemu. Tewali kaluka scientific njaga tukanye tewaliyo scientific kalulu. Medi ebyo byakwewusa. Njagala Bannayuganda bonna abampuliriza wano ku CBS bamanye nti tewali scientific election. Tosobola kunnyonnyola mbwa temukola campaign naye ate abantu bajje balonde nga tebamanyi bye balonda. Onnyonnyole mbwa kubanga waliwo obulwadde bwa COVID. Njagala okujjukiza nawe olina okuba obadde olaba ku social media video zaabwe bagamba nti balwadde ba COVID nga babuukabuuka. Onfuna bulungi COVID amaze wane emyezi kati gisukka 4. Mu balwadde abasooka mwalimu ne gwe yagambibwa nti wa myezi 8. Twakafirwa abantu bameka nga bafudde bulwadde obwo. Mukama kyatuyambye. Twakafirwa abantu bameka Bannayuganda bagambe Medi. Tetunnaba. Tewali yafu. Katonda atuyambe. Abantu bameka abakafa mu mbeera eno abakakubibwa amasasi nga n'olunaku lw'eggulu. Omwana gwe bayita Walugembe mulangira naye yekumyeko omuliro olw'embeera yabadde musukuseeko. So kitentegeeza tewaliyo scientific election Muganda wange. Tekiriye. People power tejagiyingiramu. Uliriza Medi mpo omukisa ensonga eno ngitanye. Tugenda mu kulonda ng'amateeka bwe googera. Tetugoberera bya Museveni, tetugoberera bya Babakama kubanga tebasinga ssemateeka wa ggwanga. Onfuna bulungi abantu baafa omuwendo gwasasulirwa okufuna obukulembeze obwa demokrasiya. Tosobola kuŋŋamba nti oganya abantu okukola campaign okutuuka mu bantu okubabulira okubawa program gye baagala obbaleetera singa bafuna obukulembeze naye nga mu kikubo ssaawa zino waliyo rally. Bino babiyisa mu parliament gy'otuula. Muganda wange babiyisa mu parliament egwo.
gyotula nedda tebabisa mu parliament taata nze ndi memba wa parliament ono byabakama ne banne ne gurupu ye bakwate kubo ne bagende wa bosi waabwe n'abawawoda ne bajja ne balangirira teri mukulembeze mulago bebuuzaako parliament bebuuza ku kibiina kyonna n'ekyabwe ndabye olunaku lwaleero nga n'aba NRM nabo nga bibiwukyezza ne babiwakanya so ekyo ensonga tuleme kulimbagana ate naawe tebakubuzaabuza tejjangako mu parliament ate ne bwebeze mu parliament muganda wange njagala omanye nti parliament gentulamu yennyini gye baawa ssente abaali bawakanye ne basindika basirikale abakuma Museveni ne babakuba namboze tawonanga n'olwaleero zaake tawonanga n'olwaleero ate bamuzeemu ne bamukosa ze jasirwa kubanga ndi kibanda era nabatoba ne maliriza nga ndi mulamu naye bajja ne bagifufugaza ne bakyusa amateeka ne babasibako Museveni nate so Abannayuganda balina okumanya nti essuubi lino liri mu bo ate nga bwekityo bwe kibadde okuviira ddala mu byafaayo. Lwaki amaanyi Honorable Kyagulanyi President w'abantu ogatadde nnyo kubeera president netugasa kubeera kunoonya ababaka ba parliament mu bitundu ebisi okunoonya ababaka ba parliament kwabaka parliament kulina okutambulira nnyo amaanyi gonna president ekyo kyoyogedde medisi kituufu n'akamu kubanga singa amaanyi tugatadde kubeera president yekka singa ne mawu yakyogedde jjo ng'alunkinga anti munnange buli omu wa ddembe okwogera kyayagadde kunze oba ku kisinde kyenkulembera okusinziira ku kutya kwe naye nti mpa omukisa nange nzitanye ensonga eyo okusooka sijja kukkiriziganya nawe nti amaanyi tugatadde ku president newankubadde tumanyi nti ekizibu kya Uganda ye Museveni era bwe tujjako Museveni nze nga ndi president sigenda kuwamba buyinza bwa parliament sigenda kuwamba buyinza bwa kooti sigenda kuwamba buyinza bwa bitongole bya gavumenti bulala byonna so newankubadde nze kamakoogera nteekateeka okwesimbawo ku bwa pulezidenti bw'eggwanga tuze tukyogera lunye titwagala okwera kuviira ddala ku kifo kya pulezidenti ku bamayors ba MP ba kansala paka ku LC1 buli kifo tukyagala kigendemu omukulembeze oyo agondera abantu nga Kyagulanyi si alina okujja okubabuulira kyakola ki kyayagala ng'abantu balina okubuulira wiiki eno yennyini twayise wiiki eyaggwa twalangirira akakiiko akakola ku nsonga z'okulonda oku identifyinga bakandidate betugenda okuwagira okwetoola eggwanga lyonna nga ba MP kubanga tumanyi nti mukulembeze obwaffe parliament ejja kuba independent amasiga gonna asatu aga gavumenti gajja kuba gemalirira ekitongole ekiramuzi nga kyemalirira ekitongole ekikola amateeka nga kyemalirira ensonga lwaki twayise akakiiko ako wiiki eno kayise abo abagala okwesimbawo era nyongera nange okugatta eddoboozi kakiiko ako bannange aka people power mwenna abagala okwesimbawo mututuukirire tukwanaganye ensonga yaffe era kitaanya nti teweetaaga oba oli wa kibiina ki oba oli wa ggwanga ki oba oli wa nkola ki kasita obeera nga gw'omanyi nti ogenda kubeera muweereza w'abantu si boosi waabwe kasita omanya nti ogenda kubeera mukulembeze si mufuzi kyetukkiririzaamu ekyo ekyo tukwatagane tufuwe okulaba nga tusimbawo omuntu omu ku buli kifo ekyo kiriko abo abasajja ba Museveni tubawangule bonna bonna kuva ku boosi waabwe paka ku muntu asembayo wansi. Kino ogenda kikola oti era muteeka ki? Ombuuza nti ogenda kikola otya mbadde nsaba ombuuze nti mugenda kikola mutya. Kino mugenda kikola mutya muteeka ki era kubanga abantu bogenda okuwandako eddusu olina okubategeeza olina okugamba electoral commission ti bano be bantu bange abatambulidde ku people power. Nedda sigenda kugamba electoral commission. Ogenda gamba balonzi. Ombuuza tongamba nti ogenda mbuuza mugenda kikola mutya. Nsasira mbere okubeera nga nkuwabula tewali mutawaana. Ya naye njagala nnyo Bannayuganda badde mmanyi okola b'omu mukola bangi. Ya njagala bamanye bino bye njogera si byange. Bawula tubituulamu bannaffe bonna bonna. Tugenda kikola tutya. Nga bwe tubadde nga tukikola. Owulidde. Kuviira ddala nze ku example gye nasetinga ekyaddondo. Newankubadde nali independent nabagamba tuli beetegefu okukola na buli omu bwe twagenda ejjinja nga bwe twakikola ejjinja twagira candidate nga wa FDC nga ye Paulo Mwiru fenna nga bwe twakikola erukunjiri nga bwe twakikola wa ebujiri twali tuwagira candidate nga wa Jema singa malayo nsaasire yali wa Jema
Asumani bwe twagenda wakaseno wadu yali independent kitegeeza ki nti one amateeka gaffe nga bwe gali essaawa zino tegakukugira kuwagira muntu yenna ku ndowooza era bano be b'endowooza era okijjukira enjogera eyo yalingawo kale enjogera eyo njagala tumanye tekomyewo nti ab'endowooza so abo ab'endowooza betukwatagana nabo tetulina kunnyonnyola electoral commission kubanga tegirina kyetugamba era tetulina tteeka lyetwetaaga lyonna okukolagana constitution yaffe egarantinga freedom of association yes kubanga tujja kutuusa delegates conference okugamba nti tulonze ono atuwanze kubona eddusu ekifaanagana nga delegates conference olwa coronavirus si coronavirus muganda wange abantu basisinkananga okwosegulo twabadde tukungubagira afande beero okigera omukolo gwategekeddwa UPDF twabadde abantu nga 7 awigaba delegates conference kanjaga ne bannayuganda bakimanye kino so tulekeraawo okuleeta emboozi mbwa olwa korona olwa kino obyo byakwekwasa nkugambye twabadde mu kukungubagira afande beero omukolo gwa UPDF naye nga tuli abantu nga 7 okitegeera tewali gwe bakuba emiggo tewali gwe bakoze eki naye ate basanga abantu kati muganda waffe Roy Semboga ali muki mukomera kubanga bamusanze n'abantu 5 nga banyumyamu so tubeere amazima gatufuula ab'eddembe tubeere balambulukufu tubeere beerufu ng'owe ekitiibwa Katikkiro bwagenda atulungamya bulijjo so obwerufu obwo buli bwe buti ffe engeri gye tuli kisinde tutuula nga bannaffe ne tubaako bye tusalawo era bye tusazeewo bitulaga bannaffe yenkola gye tukikolamu kati gye bunajja bwe tuba tukyusiza enkola era tujja kujja tulambulirire abantu tikati tukola bwe tuti naye kati saawa zino tutambulanga ekisinde era ebintu ne tuyisa resolution ne tusanjulira abantu kubanga kino ekya corona nga bwe mwatudde ekitabo kyammwe kikulu nemulanga nti abaagala okwesimbawo bajje okisanga nti osanga constituency ezimu kati omujuuka waliwo nekifuma omujuuka ni wali abapepa wabalala Kayemba wono naye wali abapepa wano mu Lugabaga wennyini tulina abakandidate nga 8 Lubaga waliyo Mukasa Alozias waliyo n'abalala bangi kati ogende kikola atya waye Alozias ajja kujja Lubaga South nze nina kino Kayemba je ono mujuuka yindidde wano bwawudde president yenga azze wano ninajja nakifuma naye ogenda kikola otya ekyo nno kibuuzo kinene naye era njagala okwongera okusaba ombuuze nti mugenda kikola era tende mugenda kikola mutya kakati okusookera ddala ffe nga ffe tutuula bwe mubeera muyina ewaaba Kayemba waliyo bakandidate 5 bonna aba people power tulina okusooka ffe ng'abakulembeze era kana akakiiko gwe gumu ku mulimu gye twakawadde one okuba identifying ani abaagala okwesimbawo ku mulama ogwa people power nga bwe nkugambye wano olwedde Lubaga ewange yennyini ekyaddondo east wali tulina abakandidate nga 5 ate nga bonna ba people power waliyo Sempebwa waliyo Mwadanku Nyingi waliyo Kalidi Simbwa waliyo ne bannaffe abalala bangi nnyo bonna baagala kwesimbawo nga ba people power kati kikakata kuffe abakulembeze ogenda kikola mutya abakulembeze katugenda kikola nga bwe tubadde tugezaako kikola ne ba president era nti enkola eyo nzize njogerako nti natuukirira Dr. Kizza Besigye Jeno Muntu Honorable Mao ne bannaffe abalala bangi ne bagamba bannange ono musajja lwaki tetumulumbye nga tuli kitole era ne mbawo ensonga zange ne mbagamba bwe tutunuulira kino nekino bwe tunulira abalonzi bali bwe bati bwe tuna omuntu gwe basinga okumanya bwe bati lwaki tetusalawo ne tubeera ne candidate omu kati no ye enkola gye tugenda okutwala paka wansi nti mu ba MP ba MP twagala tubatuuze tubagambe muganda wange gundi ne gundi tumanyi nti Museveni ne gavumenti ye babbanya obululu naye ate omuganda agamba empogola we yasiza ogisusiza so Museveni bwanaalaba wonna we tusuulidde gaadi ffe bwe twalinga tuzanya ebikonde nga oli waasuulira gaadi wokuba kati Museveni bwanaalaba nga tetukwatagana ekyo kyajja okukozesa okutuyingiramu okutuyubuluza then batuwanguliraawo so kigendererwa kyaffe okubasaba abaganda baffe
tulabe ani asinga okumanyibwa, ani abantu gwe basinga okuwagira, abantu abagamba ki, tukole analysis yaffe ffe ng'okulonda tekunnatuuka, tusobole okwerondamu omuntu omu nga bwe twagala okikola ku president. Of course bangi buli omu alina obuwagizi obw'enjawulo, ne tulondamu asinga obuwagizi ne tugamba lwaki mwena temuwagira ono oba bana abalala ne beesimbawo ku bifo ebirala kuba tulina constituencies nyingi. Ekyo kyekigendererwa kyaffe, naye era Medi manyi bulungi nnyo kuba ebyafaayo bitulaga nti bangi bagezezzaako okulungamya bano abantu naye ne balemwa. Nintunula ku presidential level ne Kofi Annan yatuukamu n'abakulembeze ab'amaanyi ennyo okubalungamya, Dr. Besigye Mama Mbabazi ne kigaana. Mu ngeri y'emu newankubadde kiba kyetaagisiza omukulembeze w'ekisinde kya People Power yennyini, tuyinza okulemwa okubonabona obbakkirizganyiza bwe baba balemeddwe okukkiriziganya. Era ku lasiti omulamuzi asembayo be bantu bannayuganda. Njagala okitanya Medi tetulina buyinza kugaana muntu yenna kwesimbawo. Ompulira kye ŋŋamba, just twagala obbalungamya tulinnye mu kimu n'abantu abatulonda batulabe nga tukkaanya, batulabe nga tetukubagana mpawa, kubanga ebibuka tebiraganye bikubagana empawa. Naye bwe baba tebakkiriziganyiza still era abakyalawo be bannayuganda. So ensonga egisemberayo ddala ddala tugisa mu bannayuganda abo abatuwuliriza, era mbagamba nga tuli wano ku CBS ti mubeetegereze nnyo baganda bange, mwetegereze nnyo abo abantu abazze obbeesimbirayo. Sigenda kuva wange Magere nzije wano e Lubaga oba ŋŋende e Masaka oba ŋŋende e Nakifuma oba ŋŋende eno gye baziika Beni Kiwanuke w'Abakayemba e Bukomansimbi ŋŋende mbabuulire nti ono no. Kikakata kummwe abakulembeze okugenda ne mukonvinsi ng'abantu fe omulimu gwaffe kubukwanagana nammwe tugambe bannange tetuyuzaamu mu buwagizi gundi kwatagane gundi ono tugende bwetyo. Kakasa nti bakulembeze bannange nabo bajja kitundira bamanye nti kyetwagala ly'eggwanga lyaffe, bamanye nti buli bwe tutakwatagana Museveni tuba tumuwadde chance ne gavumenti ye, naye bwe tunakwatagana tujja kuba tubawunzisa. Waliyo essuubi nti mwe aba People Power ne banno mulinayo enteekateeka y'okukolagana ne bannammwe mukalukana akajja ngagamba ng'okusimbawo omuntu omu? Enteekateeka eyo tugimazeemu emyaka 2 miramba nga twogeraganya. Nze kennyini natandikawo okwogeraganya ne bannaffe abalala era omaze ng'otulaba nga tutambulira wamu ne baganda baffe aba Democratic Party mu reunion events zaabwe zonna era nga tukyogera lunye tetulina kusimbawo omuntu omu. Buzze ng'otulaba nga twogeraganya ne neighbor wange era mukwano gwange ennyo Dr. Kizza Besigye era nga gwe mulamwa era ne tukkaanya naye in principle kikulu nti kyetwetaaga okusimbawo omuntu omu. Ekyannaku nga bw'omanyi Medi nti yes fe abakulembeze tusalawo naye era tulina n'abantu abatwetolodde baba bakulu nnyo mu kusalawo kwaffe, kubanga oyinza okuba nga Kyagulanyi oyina ensonga yo toyagala okweyaba naye naabo abakwetolodde baba n'ebirowoozo byabwe. Ekyo nno kyekimu ne bannaffe bonna naye eyo process twagitandika era etambula egenda mu maaso. Ssuubi lyange era ssuubi lya bannayuganda bonna lazima tujja kufuna enzikiriziganya tukwatagane. Naye era nze nkibagamba nti oba ki ffe twava mu ggeto nga tusazeewo tulumbye mu 7 bakadde baffe tubasaba batwegatteko tukwatagane kubanga kiri very clear nti guno omugigi gwagala ekyenjawulo. Bw'oba oyagala okufuna kyotofunangako olina okukola kyotokolangako. Omusajja omu omugezi yagamba nti insanity is doing the same thing over and over again expecting different results. So mu luzungu kitegeeza nti obulalu kwekola ekintu kyekimu n'okiddamu envunulabibwa n'okiddamu neera ng'osuubira nti ate kigenda kuwa ansa ey'enjawulo. So twagala tukole ku kye tutakolangako, twagala tukaanye. Eno kaweefube twamutandika ng'ebbanga likyali, mbadde nkugamba tumaze emyaka egisukkamu 2 nga twogerazaganya kuba mmanyi nti bw'otunuulira okulonda kwaffe nga bwe kugenze bafubye nnyo okwegatta naye bakikola oba oli awo nga obudde buyise. Balaba IPFC, IEC, kajuzi TDA, twabeerangaeyo mu ggeto nga tugamba bannanga abasajja bano batuyambe bakwatagane nga tufiira akagalo. Era emitima gyaffe gyamenyeka bwe baavaayo nga baganya okwatagana. Tetupulaninga kumenya bannayuganda mitima, so nga bwe tuteesaganya ne bannaffe ffe tumuvinga ffe yaffe yasimbula dda. Era nga bwe nze ŋŋamba nti abamu tujja kukwatagana mu kaweefube ono mu lutalo luno,
abamu tujja kukwatagana eyo maaso, abalala tunakwatagana nga tumaze okwambala engule. Niffe tetugenda kusala speed nti twogera, tugenda kwogera nga bwe tutambula kuba tewali budde bwa kuyimirira. Eddakiika ziri 12 zibaleko essaawa 5 tuli n'omukulembeze Honorable Kyagulanyi Ssentamu awa endaba ey'ebintu egy'oli osobola otuuka ku 0-4-25-838 osobola okubaako kyobuuza Honorable Kyagulanyi wayonga nokulaba nti akusa ensonga ye nga bw'atumbira ebintu ebitambula era nkwebaza muna bino gy'oli webale kuba nti okyalumuza mulungi okuba nti otambula n'okumanya ebyenfuna genda bitambuza otya Honorable Kyagulanyi mugenda bitambuza mutya ebyenfuna kasita okusookera ddala kati nandibadde okunyonyola okusinga awo kansooke nkunyonyoleko then okunyonyola okusinga awo banjagala nenkwasa baminisita bange. Ebyenfuna nagambye nti eggwanga lyaffe eggagga naye emikiza tegiri spread sijacyenkanyi tegigabanyiddwamu bulungi kyekireetedde abamu okufuna abalala ne basigala nti bafuna. Yakuwa example y'olwaleero ebifo ebikolebwamu ebyabamu bigule ebyabalala si bigule. Lwaki? Ekyo nja kirekera pulezidenti yanannyonnyola ofuna bulungi naye era ffe kasita tugaba opportunities zezimu mu ggwanga ngera bwe kigambibwa ngera bwe kirambukirwa ofuna bulungi eggwanga lyaffe lijja kubanga libenefitinga naye era still n'emirimu egyo abantu egikola balina okubeera ne right training ofuna bulungi. Obuzibu bwaffe nti kati tetuproducinga. Lwaki tetuproducinga? Capacity y'abantu baffe okuproducingibwa yatemebwa mu nteega batono baproducinga ate n'abatukulembera tebafaayo b'abantu baffe ebyenfuna byabwe bigonjoolwa. No, economy yaffe eoningibwa abantu bamu wadde Museveni ajja n'agamba kati GDP yaffe ekuze kakati ebyenfuna byaffe biteredde by'abantu bamu. Medi bw'obeera ku kyalo nga gwe mugagga ng'abantu abalala tebakola ne bw'oba olaze nti nebyenfuna birinnya ng'ebizimbe byonna byonna bibyo tikiba tekimakinga sensi. Genda buli wamu, genda mu kibuga ebizimbe by'abaani, genda ku kyalo kyosulako kyennyini, genda olabe ezi kampani z'abaani, si z'amata si z'amafuta si zaki. So ojja kugamba nti no ekonomi y'eggwanga erinnya naye nga tereflectinga mu bantu ba bulijjo kuba omwana owa bodaboda tasobola kuyingiza omunafuyiza nnyo nti ayina kufukamirira oyo ayina gwe noba nga owa ripooti nti tulina economic growth. Enkola mujja kubeera yabi capitalist nga oba katulete sente tuzigabane tukole tutya enkola yaffe tegenda kubeera ya kicapitalist, tegenda kubeera ya kisocialist, tegenda kubeera ya kicommunist, egenda kubeera ya kirealist. Tugenda mu buli nkola okugijjamu ekikola mu capitalism bwe tuba tumanyi tino capitalism tufunamu okubeera nti abantu tebabeera tebebase ya bakozesa talanta zaabwe kubanga okola ofuna atakoze tafuna nga tujjayo element eyo naye nga tetuddira national capital yona giteeka mu mikono gya muntu omu tikakati wano bino byobulimi byasale kubanga mukana president tikati kino bino ebyenjigiriza amasomero gajeneki kubanga mukazi wa president no tetugenda kola bwe tutyo twagala tubeere with a certain level of capitalism and yes a certain level of socialism kubanga eggwanga lirina okubeera n'ebintu ebyalyo ebitongole ng'amasannyalaze oyinza otya okufuula UEB n'ogifuula nti ya muntu bajja kulinyisa amasannyalaze ku level yonna gye baagala unit mugigula sente meka medi tebwaliwo ekityo tikyaliwo ekityo nga Museveni tanajja amazzi obuzzi a basic utility ga sente meka. So ebintu ng'ebyo ebimu binakusigala nga byaggwanga eggwanga ne lisigala nga liri mu control kyenkugambe nti eno tujja kujjayo kyetujjayo neno kitujjayo kyetujjayo tulabe ebikolera eggwanga ebisingaawo njagala nnyo oku engaginga bannabyanfuna kuba tubalina wano abasajja n'abakyala abagezi abalina experience abakulu naye abasinga bawaŋŋanguka ne bagenda bakolera abazungu kuba eggwanga lyabwe teribawa kyebasaanidde. So twagala tubajje bonna tubagambe abaffe nze ng'omukulembeze njagala ebyenfuna nga bikolera buli omu naddala omuntu wa bulijjo njagala nga byakyenkanyi njagala bwe biti kati mutandika owandiika empapula batandika okwogera oluzungu lwabwe batuwe ansi entuufu. Oyina abamagye
neetaaga abamagye nganzi olina emikwano gy'omu magye baba besimbye abamu bamagye bali ku general gwe olireeya Medi onokikola oti ekyo Medi eyo endowooza tulina ogijja mu bwongo bw'abantu ate mwe abanayuga mwe abantu naddala mmwe bakadde baffe ababeera ku mpewo abawulirizibwa obukadde n'obukadde bw'abantu mulina okuyamba abantu okumanya ti ab'amagye amateeka gagamba balina kugondera muntu wa bulijjo inenikesi fena tuli b'amagye nfuna bulungi kubanga amagye gakola mulimu ki amagye galinga poliisi galinga abasawo eyo uniform ya gwange uniform gijo uniform yange seetaaga kubeera mukwano gwa munnamagye okola ekituufu eyo endowooza bano bannansi ko be bagiteekamu ate tulina ogikola ki okugijjawo ensonga lwaki njagala bannayuganda bafune endowooza empya endowooza y'omugijjo omupya endowooza nga bwe kiri Kenya nga bwe kiri Tanzania nga bwe kiri mu mawanga amalala gonna President Magufuli munnamagye President Kenyatta munnamagye Uhuru si munnamagye kati ekyo kikuyambi okumanya nti endowooza bagituteeka mu bututeesi anti nze omulimu gwange kujjawo katengo obuyinza bw'abantu Medi nze omulimu gwange kujjamu bantu kutya okwobekiririzeemu bamanye nti gwe ne bwoba muntu omu ng'oli ku kituufu gobeera majority abo abasirikale nze mikwano gyange embeera nyumya nabo naye ekyokubeera mikwano gyange si kyekiyina obakozesa ekituufu kibakakatako okukola ekituufu muganda wange onfuna bulungi bwebifuuka ebyamagye ebifuuse dictatorship ebyo Museveni byaleeta dictatorship ze tubadde nazo z'abanamagye Amini bwe yajja n'agamba nze ndi musirikale kwebazana gyoli webale nnyo wejja kuba nti otaddeko omukutu kyamusajja Kabaka Medi Nsereko okulaba nti alo Temu anko Beni Matundu Gomba bannaife oyo omukulu yeebaziro okunnyonnyola era ffe tuli mabegawe era eno ffe omulimu tugukola era ssebo yongerera ddala amaanyi people power oil awangale Ssaabasajja Sebo omukulu hello Sebo nkulamusizaako nnyo mukadde wange olina ekyobuuza omukulembeze ono mwoyo gwa ggwanga Seremba Jime ndi wa people power mu bendobendo ekuddu owekitiibwa President Bobi Wine nkulamusizaako nnyo bamu kubagamba nti enkyukakyuka y'ensi era twebaza nnyo bwana Medi Nsereko okukola okukuleetawo enkyuka y'ensi gye tuli mu nganzo wa people power kadi ng'ate kyekibiina President Bobi Wine kuba kitongoza tuli wamu abeetaaga enkyukakyuka naye mu mbeera ya byonna President Bobi Wine kyeyogeddemu wana gy'abantu abangi abeesimbyewo ng'ate bonna beetaaga kaadi eza people power nteyo atuufu nnyo kati wano muganda wange Medi nsubugako munabusiro kimanyi bulungi yejjiddewo ku kaadi ya people power nsubugako munabusiro ate nga kaadi naye akola ki agyetaaga ne gyali waliyo abaliyo n'olwekyo ng'ate waliwo ekibiina oba enteekateeka gyebateekayo okulembera Sulaiman Kidandala nti be balina okulondebwa nti omuntu kuba mmanyi nti mujagaba ebbaluwa oba ekisaanizo ekigaa nti gono gojjide ku kaadi ya people power nga balala tebafunye n'olwekyo singa abantu abo baba tebafunye kiwandiiko ekyo nga bw'ogambye n'olwekyo ate bo lwaki ate okwetabamu ate nga tebafunye busobozi bukola ki kusobola kufuna kiwandiiko ekyo siraba nti lwaki toteekawo nteekateeka kasa nega nti oli we tumuwa nti omiddwako omumuli yono yagenda okutwala kuba nze mmanyi nti obuwanguzi mu gavumenti ya Museveni n'okutya kwalimu obuwanguzi bwaba bututte dda satifiki wadde ki era pulezidenti gavumenti bwamutya manyi nti amaanyi galimu ffe abantu fe tujja okusalawo bwe tugenda okuwakalu Bobi Wine mwoyo gwa ggwanga te Medi mukama akumpeera ennyo omukisa kibeerufu mbeera kukola okulonga bulijjo noseno gyempangaalira Medi leero kasooka ng'okikola leero simanyi ne wenyinza okukisanga kubanga oweetagamu sseggwanga owuutemu ssupu Medi ogenze n'obuuza Bobi tolina amagye ogenda kikola otya kati Medi alina amagye mwami Museveni
ate lwaki akyatagalina atuke n'okuteekawo scientific spaniel election zegyepita scientific virus atuke gisaawo akiira ki atalina mujaasi n'omu kitegeeza maybe amaanyi galimba ntu nze omulimu kolokolo ngukoze kubanga bobi zengera naye tebwebwegubuuliza lwaki mwemalidde nnyo mu bibuga ekitenyo kinnuma bobi mu kibuga tukyalina bw'oyinza kukyusa abantu ekituufu bakimanyi olabe kolokolo mu kyalo ekituufu bakimanyi lwaki temugenda mu byalo ebyo ebyewala naye te n'otandikira e Kampala nodda e Masaka nodda e Jinja. tuyanze hello wanji Hello. hello Tasemitana kiri mukakunyu lwengo. olina kyobuuza omukulembeze Omukulembeze mwebazizza okuteesa byonna byayogedde. People power oye. Yabasafika atweseeko. tusemyeyo hello Sebuliba, wanji webali kuweereza esebo ono muzzukulu wa Namwama ne Mahadi ng'asinze wano ku muzikiti wa ddiini naye nga nzaalibwa wa Kitaka ne Masaka. Nva mu Uganda Media Scholars Association. esebo Mulamusizza era ffe abantu abamu ekituufu kimanyi. Bwemeebuuliza tugenda kikola tutya okweggyako abannabyabufuzi bonga ebyobufuzi byabwe biri ku bitole bya mmere kubanga tetusobola kuŋŋamba kati mu lubaga abazze bangi nnyo naye oŋŋamba otyamu bagenda kukyusa enkyukakyuka nga beeyagaliza nnyo kubanga ffe tulimu maybe tumaze ebbanga ddene nga tuli mu nkola ya nkyukakyuka naye nga tweyagaliza bito naye abaopozisoni ono ayagala kujja ono ayagala kujja oŋŋamba otya ogenda kyusa eggwanga nno nga mweyagaliza ttole lya mmere nga mmwe temwagala kukyusa mwami Museveni amulamu okujja mu palamenti. bano bukyabunyabadde bawulizaawo bannange ensonga eyo nno munnantandikire ku muganda nga asembeyo erinnya sirikutte bulungi naye kyoyogera kituufu omanyi nagambye medi siri ku buko ndi waka kati kanjogere n'ebitasanyusa kyobola nabagambye ow'omwoyo omutono kobere mulonzi oba munabyabufuzi yakola ebyoyo omwana oyo kyayogeddeko kituufu abaffe bwe mubanga mukimanyi naddala mu abakulembeze abeesimbyewo tyokusigukula abaana abantu twetaaga kwegatta naye nga muganya okwegatta bwobanga nga te ensonga oziraba abantu basonze wano okoleraani kyekibuuzo okono si mulimu gwange ng'omuntu no era njagala okuba tasikinga baganda bange mu abalonzi eyo nga bwe twajja ne tubagamba nti mugende kuba MP bammwe mubagamba amazima mubakwanulira amaaso tagenda kuba Kyagulanyi babagambe temukyusa constitution nteesa nti mwe aba people power bali eyo mutuukirire bakandidate abeesimbyewo mwenga mmwe abantu abakulu b'amadiini bamaama bataata naddala abakadde baffe mmwe abategera ensonga muluŋŋamye abo abantu oba bali Lubaga oba bali Bukomansimbi oba bali Nakifuma oba bali Kyaddondo mubagambe nti abaffe kuba muba munyambye okuŋŋondezaamu ze ng'omukulembeze sigenda kwetolola constituencies zonna kumpi bina mu Uganda ngende nga mnuŋŋambya bano abantu ne mmwe ng'abalonzi mbatuukirire lwaki kubeera mmwe mulina obuyinza bannange nno lwakuba bano abantu nze mbakulembera naye mmwe mubalinako obuyinza obusembayo mugende mubagambe gundi ffe tugamba bwe tuti mujja tuyamba nnyo nja kwebaza baganda baffe ab'ebusoga kubanga bo bagenze beeruŋŋamya ebitundu ebisinga obungi era nga bajja ne batuwa lipooti nti affe tubadde nono ayagala kwesimbawo naye twasazeewo ono esimbe wali bano abantu bawangule lumu so nammwe abatuuliza mulimu gwammwe bannange temubindekera nyinza okudda wano nembyogera naye nammwe nzize nga mbagamba nti eyo gy'olifuuka Kyagulanyi kati watya nga bakyagulanyi muli bataano ate nga mulimu n'ab'envi ate nga mulimu n'abakyala ate nga mulimu n'abakulembeze madiini so mutuukirire abo abantu mutuyambe okola omulimu guno baganda bange. Njagala kutumirako Honorable Lutamaguzi ne bakyali bange ab'Nakaseke basindikidde ka text message bwe baŋŋamba nti gavumenti yatandikise dda okugenda mu paniki ti buli awali candidate wa people power baleeta emmotoka za gavumenti ne zikola enguudo batidde kirungi nnyo mu bakankanye bakole enguudo batereze byonna tusange nga waakiri batuyambyeko tugende mu maaso kubanga tumala kuteekawo mbeera eno ne balyoka bakola omulimu gwabwe ekyo mbadde nkibasaba mpozi n'ow'amagye muganda waffe akyogeddeko n'agamba nti naawe ensonga nti kwegamba okugumya naawe ti omuntu golowooza nti alina amagye atyanza akutte endongo okitegeera omanyi lwaki Medi
abamagye bangi bali ku saidi yaffe era njagala obatumirako nzija bamenya amanya naye gye muli abapoliisi bangi bali ku saidi yaffe era ne bamuseveni bakimanyi nfuna bulungi so tukibatiisa kuba nabo bakimanyi nti ba civil servants abo banamagye bwe nabeera president era bajja konsalutinga n'omulala bwanabeera president era bajja konsalutinga so bwe kityo bwe kirina okubeera mpozi n'ensonga enkulu ennyo muganda wange gyayogeddeko nti kakati banasalawo batya akakiiko akakulemberwa Kidandala njagala olungamya ti mu Uganda waffe Comrade Sulaiman Kidandala akulembera akakiiko kakunga na kukwanaganya abantu mobilization and coordination era abali eyo mukwatagane naye ku nsonga eyo y'okukunga n'okwanaganya akulira akakiiko ak'ensonga ez'okulonda ye mukyala bamuyita Mase Walukamba mukyala weeyo Busoga ate era still bana abantu si be balina okusalawo okwenkomeredde omulimu gwabwe okwanaganya na komiti nakwataganya bannaffe naye njagala mubeere sure nti wajja kubaawo obwerufu mu nsonga eno baganda bange era muganda waffe omu agambye lwaki mwesibidde mu Kampala tetwesibye mu Kampala twalonkinga bacoordinator eggwanga lyonna okulyetoolola naawe wamwe waliyo coordinator era naawe njagala okwempawalinga njagala okuwa amaanyi nga tuli wano ku radio y'obujjajja ti naawe kola omulimu ogwo olina obuyinza bonna kuba obuyinza buli mu bantu buli mu mmwe mukole omulimu ogwo gwonna Museveni ye ne wano wenzize nzigiddeko emmotoka eza poliisi ezinondoola ne bupikipiki n'abalala bali muleya mwe mubaleke balobere ku nze wekitegeera mwe nga bwe mumuvinge mukole ngenda kutuukawo ekyo nja kukibagamba baganda bange nfuna bulungi ensonga lwaki bansiba kuba bamanya nti bwansiba anemeseza olw'emirimu giyimiridde so mwe mukole omulimu si buli wamu nti ngenda kutuukawo naye kasita obubaka buno butuuseewo mutambule ate nange okubatuukako sijja kulanga naye nja batuukako ng'omubanda mumanyi kyogamba temumanyi jabatuukako kadi wagifunye oti Flag Bear kati n'omunnange kaadi eyo medi kubanga enkola gyogifunyemu Museveni gyafunamu eyiye sinaba gifuna kaadi Flag Bear fetwawukana enjawulo eruwa kikino twatula ng'ekisinde ne bateesa ne bagamba ku kyetulabye mu butuufu kwe tukumanzeeko eddusu ng'ekisinde kyaffe kya People Power naye era nange ndi subjected kwaka akakiiko waba wagenda okunvuganya kituufu kirinize ngenda kwesimba onaseewo konesimbewo naye bw'oba osobola okujja n'okonvinsinga ekisinde kyaffe oyinza okuba oli wano enosanga ngenda okuddayo wali nga gyowereso enyenye naye ajjeeyo empapula nga Edi Mutwe naye azijjeeyo okitegeera so ekyo kisoboka naye mujuuka sesenyu naye mujuuka oyo naye ayinza okunesimbako tomanya so twagituukako democratically nga bwe mutuula ne mukola unanimous decision nze Kyagulanyi gwolaba ne bwolaba ntambula kati nga ngaziwa sebe ekisinde kya People Power tebanampa kaadi naye bansonzeeko olumwe ne bagamba gwe eki ne kisalibwawo ti mwami Kyagulanyi ogenda kola ki kutukiikirira ne bambuuza oba nzikiriza nga ekitiibwa baba bampadde kyamaanyi sobola gaana ate nga nange Museveni mwewulira kuba nze mwepikira ebbanga ddene so nenzikiriza muganda wange era watabawo kikyuse kyonna mu kisende kyaffe nze nyinza okuba presidential candidate ekyo tujja kirungamya ekyo n'ebirala bingi nnyo bijja birungamya kubanga tulina obudde medi tukola misana na kiro njagala okujjukiza nti bannaffe bangi nnyo baadde babuuza kati kabonero ki ke tugenda okukozesa kubanga tugenda mu kulonda tetugenda tambula ffe nange ekisinde ebyo byonna byonna tujja bigonjoola twalinanga enjogera egamba nti bikwase Kyagulanyi naye nga tubikwasa Kyagulanyi ffe nange ekisinde tujja kuvaayo n'enkola enambulukufu tugirambule eri bannaffe mwena mubeere bagumu abantu gwe bakuddukako okuva mu People Power ne bagenda walala medi bonafubudde ku ki era kanyongere nkuwabule mukulu wange era onoonsonyiwa okugenda maaso nga nkuwabula titebadduka ku nze badduka ku baani buuza nti abantu nga bava ku mazima abantu nga babagula nnyo kuba okimanyi nga bwe nkimanyi medi nti owaayi mbuuza owaayi abantu nga babagula nnyo nange nkubuuze nti bakatandika kati ofuna bulungi medi bino bye tukola si byaba mitima miyabayaba
nedda bw'oba ogenda okwambalagana ne dikiteta kirinde kubanga si kyakasooka abo bonna baba muzeyi agula awooli bonna baali kwalaali bonna twali wano ne mukyala Betty Kamya eyali akulira Uganda Federal Alliance nga mwagala nnyo ali luddawa ffe twali baana bato baguzi bagule bonna okitegeera so muzungu agamba mane beats gonzaga nti sente bwekubegonza naye tesobola kugonza amazima nfuna bulungi so tebabula yaabo kankubulire Meji waliwo n'abajja okujja ng'ayagala jasimu kuba kifaananyi nange agenda akakase Museveni nti nze ndikyali wa Bobi Wine nze nafuuka bizinesi muganda wange nze nafuuka bizinesi kubanga Museveni yagula buguzi bantu kati buli muntu ogenda kw'abantu nga bokiza okubagula tekibatiisiza nedde bwekityo bwe kibadde ebbanga lyonna muganda wange bwekityo bwe kibadde ebbanga lyonna ojja kulaba ne byotosuubira ojja kulaba n'abantu b'otasuubira era tuze nga tukigamba abantu n'ebyawandiikibwa bigamba nti abajja okubalyamu olukwe bajja kuba bangi naye abo abalimirako ne bakola ki paka ku nkomerero be baliraba ensonga entuufu be balirokolebwa ate njagala n'okugamba Medi newankubadde mwe bannamawulire bwe mutunulira omuntu omu kubanga regimu eno eteekamu sente nyingi ate tulowooza nti zimbamu nsonga mugomu naye nga bwogamba mwe bakulembeze mwe abayimbi nange bwe ngamba mwe bannamawulire bakifuula nnyo sensational kati onasendize wiiki eno yennyini abantu abasukka mu 100 abaalinga bakolera NRM nga mwe muli omukyala n'omweru omusiraamu ayogera ennyo ebyamagezi ku Facebook juzi namulaba Shakira n'abalala bajja ne batwegattako walabye nga tukwatagana ne muganda waffe Innocent Busulwa n'abalala bangi nnyo so bangi ababeeranga batwegattako buli nnaku si bantu ba bulijjo bokka ne bamemba ba paliamenti Honorable Nsambo Shabo omumanyi Honorable Mbateekamu omumanyi Honorable Mtinkasimira omumanyi Honorable Kalwanga omumanyi abo bakabaka ba paliamenti bagenda mu paliamenti ku kadi ya NRM naye ba people power obadde okimanyi ekyo kati Museveni ye bw'aba atukubye embuka jaabu ffe tumukuba right yes edakiika ziri 12 ezakata kusaba 5 tulina omukulu Kyagulanyi atusanya ensonga bwezitambula edakiika ziri 12 nkwebaza yonna gy'oli kuba nti okyali ku mukutu tuyogera ensonga nnyingi katuveko mubula katono tukomewo ate tulabirira ebiddako DFCU kutegeeza nti nyumirwa kyekyo nyumirwa kyebayise MTN Momo Float top-ups ng'okozesa DFCU agent wa DFCU mu ggwanga lyonna kino kyangu genda bugenza wa DFCU agent omugambe nti otekeyo agent namba yo akuwe float gweyalokozesa gula float wo enkola bagikoze nga nnyangu nnyo kasomola okukola ekintu ekyo printing receipt yo receipt bajja kuba bagikuwadde DFCU kutegeeza nti kati osobola okukolagana ne DFCU agent yonna waali okukola kyebayise free MTN Momo float osobola okuba essimu 0800 0800 23300 DFCU Bank make it possible ya DFCU enakolagana amateeka gakifuga galiwo ne banka y'eggwanga yitibwa Central Bank ya Uganda era sente zaayo zetuyita Deposit Bank of Uganda yezikuuma kyebayisa Deposit Protection Fund ya Uganda ekika ziri katukono katontabugenda mbulanga tukomewo 88.8 CBS FM. Checho, gwe munago wa MTN Mobile Money, kati floati enago wetaaga, osobola okumufuna ku MTN Mobile Money yo, n'oweereza bulungi bakasitoma abo. Genda wonna awali DFCU Agent Banking, oweeye namba yo, bakuyireko floati wo, ajja mu ssente zo, ojja kufuna risiiti yo, ne ka SMS mbagirawo, okumanya ebisingawo, kuba ku ssimu noti 8 noti 222 noti. DFCU Bank, making more possible. DFCU Bank erungamizibwa Bank of Uganda era n'ensimbi z'abakasitoma zikuumibwa Deposit Protection Fund of Uganda. You've got game against us, you.
Visit Game Stores for unbeatable deals on all your electronics, health and fitness, cooking and essential needs. Our WhatsApp delivery service is still open. Some of you Or WhatsApp your nearest store. Confirm your shopping list and make payments via EFT or online. Once payments are confirmed, expect delivery. Program Uganda, CBS FM. Parliament yaffe ekitesesa ebituluma buli lwa mukaaga okuva ku ssaawa 4 paka ku ssaawa 6 eddoboozi ly'omuntu wa bulijjo Parliament yaffe ekutuusibwako Lweza Crazy abakolera amategula ga buli kika nga mawangaazi basangibwa Lweza ku lw'entebe Cyrus noti 779 655 664 eddakiika ziri 16 tukomye ku mpewo Honorable Kyagulanyi gyaba Democratic Party balonkinze manifesto abazagala kumanya ya people power ya moyaddi manifesto yaffe egenda kujja naera manifesto yaffe tekyuka nnyo ku njiri gyetubadde tukola ki gyetubadde tutambuza wambuzizza ebigenderwa ebiriwubirwa byaffe ebisinga manifesto yaffe ndooza mu bufunze ngikumenyeddemu ebintu 5 era byetwetololerako tugenda gitongoza gye bujja mukulu Medi omanyi nina omukisa era kankozese ne guno omukisa okutumira ku bannange bwe tubadde nga tulowooza ku nsonga zino nti nze ngenda kwanguyirwa nnyo obukulembeze kuba nkola n'abantu abalina obumanyirivu nga bulijjo just babulako obubuzi mukisa Museveni nga yabafutubbalako nnyo kugamba kuba akafaananyi mu byenjigiriza nga nyina abasajja nga basewungu mu byamateeka nga nyina abasajja nga basegona n'abalala bino ebyenfuna nga nyina abasajja bamuwanga kivumbi n'abalala okitegeera kye ŋŋamba tugenda kubeera with the best so manifesto yaffe ne byetupulaninga okukolera eggwanga tugenda gyananveringa gye bujja naye era manifesto yaffe twagala nnyo tugigondeze mu bantu kubanga bannayuganda nga bomanyi tebatwala nnyo budde kusoma so manifesto yaffe njagala ngibatotolere tugiba breakingire down mpola mpola eyo time tugenda gituukako tubadde tutambula step by step okusooka twalina okusooka okugula abantu amaaso Medi abantu baffe bangi badde basibe naye nga tebamanyi nti basibe nga baddu naye nga tebamanyi nti baddu mu nsi eyaabwe gye kaweefube gwe tubaddeko era omwaka ogwasooka twali mu kugula abantu maaso omwaka ogwo gwaddako twali tubabulira ki ekiddako nti okay nga bagamba bonna bagamba okay Bobi okitugubuulidde otugambye abasajja batubadda otugambye ffe bannayuganda naffe gwatusinga kubanga twali twabawa omukisa nga tetwenyigira mu byakulonda nga tetufaayo ate nga nange nali bwentyo Medi onzijukira wano nga buli bwe bankyaza bwe tutabeera kusunda paka wansi tubeera kufuntula okitegeera emyaka egyo ne giyita ate nga singa emyaka egyo emyaka gyange emito okuva ku 2 paka 3 singa twateekawo embeera oba oli awo singa tetulina kikola kati so nange gwansinga naye twabuuka lumu bwe twabuuka ne tusala tubuusa abalala sitepu eyaddako kwali kubakunga kwewandiisa nga tubagamba bannange muwandiise ate mwe ababitegedde muveeyo mwesimbewo teri agenda bibakolera you are the change you've been waiting for sitepu netugiddako katuli ku sitepu ey'okubalaga kikye twagala okubakolera nga bwe nze mbitaanya n'ebirala tugenda bifulumya manifesto omwana oli mwana wa kintu bangi abesimbyewo onalabokawanga Semugerere Kibirige Mayanja gwe nawe nojja mulundi guno banolwasinga ki totandikira ku nze tandikira ku mugenzi Bendikito Kiwanuka oveeyo odde ku mugenzi Andrew Takome Kayiira oveeyo odde ku basajja abaddako ba Samson Kiseka kati olukudde ku wekitiibwa Paulo Kawanga Semogere n'abalala babadde ngawo ekyenjawulo nze kyenyina nabo nti ndi mulembe bo tegwe bataabeeramu bo bwe baabeerawo nga bantu baffe si babuufu nga bwe bali abantu bawano engeri gyombuza ku baana bakintu abantu bawano baali so compatible nga tulina n'enjogera gye saagalira ddala mbu ekyebbeeyi kyabbeeyi omuganda takola bwa security okyegera nga twagana okwenyigira mu bintu bino nga tulowooza tuli baloodi tumaliriza nga wano mu Buganda abaganda be basinga obunaku bonoonya wano mu Buganda okulaba omuganda omutuufu ye muvuzi wa bodaboda yatunda kasooli ku kkubo abaganda be basinza okubbibwako amataka wano abaganda be basinza okubeera abaavu
abaganda be basinze okutikkibwa. Genda mu Entebbe wali obuuza abaana abawala myaka 14 15 ne 13 abagenda okutundibwa mu nsi ez'Ebuwalabu amanya agasinga maganda. So abantu bawano baali balirakisinga nnyo, era mmwe abantu b'e Buganda nze Kyagulanyi Ssentamu muganda wammwe mbagamba nammwe mwina okwebereramu. Nze nga ntambula eyo Busoga eyankole eyo Macholi nga naye baŋŋamba okay Bobi tukwagira naye abantu bewammwe sitole ki? Lwaki abantu abasinga okulwanyisa bewammwe? Lwaki abantu abasinga okuzalawa bewammwe? Era n'abamu badde beebuuza nti gati tukuwulire wamu tukulaba ku leediyo zaffe wano gati tukulaba wamu. So twali twagana okwatagana ekitole. Onfuna bulungi. Oba oli awo ennaku gye tuyiseemu, ennaku gye muyiseemu bantu mmwe njagala baggula amaaso mumanye nti no obumu gemaanyi. Kati enjawulo gye nnyina ku baganda bange bano abalala ti nze yes ndi Muganda, yes ndi Mukatuliki, naye bwe ŋŋenda okuweereza eggwanga sigenda nga Muganda, sigenda nga Mukatuliki, wabula ŋŋenda nga Munnayuganda. Ate nenesanga nga generation yaffe eno ng'ekonekitize n'abantu bangi. Nkugamba ekyali wange oluva ku Bobi Wine odda ku Nobyaniri musajja mulubbi weeri. Onfuna bulungi. Bw'ojja mu maka agange mukyala wange Munyankole, bw'odda ku bakyali bange abanneetoolodde Bateeso Bagisu kwegamba twesanga nga tuli connected nga generation. Obote yali omulembe gwammwe. Obote yali yasaawo obukyayi obwo obwaliwo mu ntandikwa mu 6 gye saali. Museveni bwe yajja ate naye n'afuba okutukyayisa, era abantu be bonna buli bwenjogera amazima babulwa kye bagamba ne bagamba abo basosolera mu mawanga oyo we Buganda gulimu omusango okubeera Omuganda. Sigenda kwetondera muntu yenna kubeera Muganda. No, si kyetondako ekyo nkyenyumirizaamu. Nfuna bulungi. So kaakati ku mulembe guno tuli connected. Bali tebaali connected. Kati fe generation yaffe tulina omukisa nti ekitundu ekisinga obunene 8+ bavubuka. Tosobola babuulira bukyayi buli, twawofumbirigana mu mawanga ag'enjawulo, tukola business ne bakyali baffe ab'enjawulo, emikwano gye tulina mawanga matabike. So yeffe real dream ya Uganda ekiseera kino. So kyekyo kyenjiikirira. Ate ng'ojjeko n'ekyo nze ndi mukubi wa Music Medi. Buli family mwendi, buli nyumba mwendi neya Museveni ayinza okuddaano ku TV neyekyanga naye waddayo okusaako leediyo asanga abazzukulu be bali mu kuzina okyalenga ne bagamba omusajja tumuzeewa. Kati yenjawulo eyo gye tulina. So tulina omukisa wano naddala singa muba mumpagidde naddala mu abantu ba wano kuba Arua batuwagira, e Busoga batuwagira, Mwacholi batuwagira, Enkole batuwagira, tubulayo wano. Yes, manyi bulungi nti abantu b'omu Buganda batuwagira, naye njagala nammwe bakadde baffe mutuwagire kubanga tetwerwaniranga ffe, tulwanirira mmwe. Tugezaako okutuukiriza ebyo ebirooto n'ebiruubirirwa ebyabattisa bataata baffe ne bamaama baffe. Emisaayi egyo gikaabira ku mitwe gyaffe. Abantu tebafa mu Abaganda, mukimanyi mu buwangwa bwaffe tetufa. So bye twogera kati titusiogera nganze, no, njogera ku lwabo abantu abafudde omusaayi ogwo oguyise nga gugezaako okusaba enkyukakyuka. Si ku lwa Buganda yokka ne ku lwa Uganda. Twagala lazima bali ebeere nga yali promise, ffe ebeere nga eri fulfillment. Kikyoyogera ku Baganda b'okwesimba mu bifo Ediyawe, Nyanzi, si family affe yenu? Well, okusookera ddala abantu bakyemulugunyamu. Nze Kyagulanyi Ssentamu nfuna bulungi. Sisobola kujjako omuntu yenna ddembe lye, oba muganda wange oba si muganda wange, oba mukwano gwange oba si mukwano gwange, kubanga sirina buyinza. Obuyinza buno abantu bwe baba buyina. Sisobola atandika gamba muntu nti gwe Nyanzi tolina kwesimbawo kubanga oli muganda wange. No, ate kati mba mninyiridde ddembe lye ng'omuntu. Nyinza mugamba bugambi owaayi byoyimirirako babantu bye baagala abaffe abantu batuukiridde. Sigenda kujja nze nga Kyagulanyi kulagira abantu eggwe olina obbakonvinsinga, ate sina bigambo byo naye ebikolwa byo kabalabire ku bikolwa byo basalewo oba bakwesiga oba tebakwesiga. Weewaawo obadde muyimbi ebbanga lyonna sikulabiko ku budaala bw'abantu ngaobayimbira balukagaye mulabe ng'ayimbira abantu ndikusukulabyeko tenyimbire gundi tondabyeko ku budaala nga bw'abahonalebo nga bwa Dr. Besigye n'abalala nga bwe abalukaga bayimba alabayimba tubonga naawe bamanyi. Nja kusaasira olw'obutabeera na busobozi kulaba buli kigenda mu maaso sigoberera naye nga olw'obutagoberera oyimbidde kandi imbadde nga yunze omuntu gwe mbadde nsinga okolagana naye abadde Dr. Kizza Besigye.
ate ng'omulimu gwange si kuyimba buyimbi kuba sajja wano kuyimba buyimbi najja n'okusomesa najja n'okukunga onfuna bulungi era tubadde tutambulira wamu bulungi nnyo bonna abakulembeze si kuyimba buyimbi si kuyimba buyimbi omulimu gwange si gwa kuyimba buyimbi sikoma ku ekyo kyo just kitone nenkola n'ebintu ebirala nti kati tugenda kukuŋŋaanya ssente for example twali poto ne baganda bafe aba FDC nga tugenze si kuyimba wewaawo nabayimbira naye omulimu awo twali kutute si kuyimba kusonda ssente kusapootinga baganda bafe aba FDC ne kaweefube waabwe naye si bokka Lord Mayor Elias Lukwago tubadde tukola naye era nga naye musapootinga n'abantu abalala naye ate era nga bw'omanyi nti ku mulundi guno bwensinze ate okuviirayo ennyo okusinga luli nga bwe nagamba nga bantu mu kampeyini nti ebintu nayimbangako biyimbe nga ntuukiriza mukolo gwange bannange twagala enkyukakyuka tukoze tutya ofcourse ne bajja okungulirira nga bwe bagulirira abaki nga bwe bagulirira abayimbi abalala neŋŋamba nedda nsijagenda kuyimba tubonga naawe nendowooza kimala naye ngenda okola tekimala neŋŋamba nookange nempagire n'okuwagira naye era medi njagala okugamba nti emyaka egisukka 20 gyenyimbidde bw'owuliriza musiki wange mbadde siyimbira muntu kuba siiryawo okuyimbira muntu wabula nga nnyimba ago amazima genda owuliriza ennyimba zange zonna nga n'akasimbayo nga bagenda okulonda lwali nsaba okulonda kubeere kwa ddembe n'obuyinza bukyuke mu ddembe ne muzeeyi agende mu ddembe okako kategeddewo obuteesi naye ako tekali mu recording kataddewo nga kabadi naye kwegamba ennyimba zange zonna zibadde zitunulira ku nkyukakyuka nga tezitunulira muntu kuba nze situnulira individual manye eno Uganda nene okusinga Kyagulanyi okusinga Dr. Besigye okusinga Mao okusinga Gyemuntu okusinga abantu bonna so music ono njagala mukole nga ne bwewaleba tewakyaliwo Kyagulanyi tewakyaliwo Besigye tewakyaliwo muntu oba n'abantu abalala nga music oyo ajja kusigalawo aspeakinge oba ayogerawo obubaka abo abalibeerawo so nze omulamwa gwange tekubadde gwakuwagira muntu ono bono no kuwagira ekituufu n'okuwagira kino kyakugiramu ddi ekyokuyingira ebyobufuzi siyingirangako byabufuzi kyanzigiramu ddi munnange nno nakirowoozangako naye siyinza okwesimbawo kubanga ngaera abalala bwe batya nange natyanga mbadde mwavu nkoze sente zange kati ngenda nitambulira nga ndi mumiga nsobola n'okubeera mugasambadde saati nyina enviri zange nali nzaagala nga mpanvu zikoma eri nembawo nsinga byange kasita nkola omulimu gwange so nga nzanya pati yange mu music nekyantukako butuuso manyi abaganda bagamba bw'obula kabirako atalina mukamwana nagenda okutunula okudyo ne kukono nga tewali agenda tutaasa medi era nakayimba kenagamba temuddawo mwerimbe muwoza tusaba gavumenti tuyambe opposition gye musubire bayambe pulira nabo babakolamu musimbi nenga kakati nze kangende nkunge bantu bennyini beberere mu bonga bo nange bwendijja nga ntandike nsandise okulumaluma ebigambo byange nange bantabukire so ogwo gwe mulamu nekintuulamu neŋŋamba omanyi ki kati esawa ey'okutuula eweddeko ate nga ndaba nange nkuze abaana bange batandika okumubuzabuza ebibuuzo nenswala neŋŋamba lindako tugenda kubeera mu nsi eno abaana baffe bakule nga batulabanga ki generation ekyali ekyabasajja abatiitiizi neŋŋamba nedda kwe kugamba kati kambi enyigiremu enkolagano n'ebibiina ebirala eri etya enkolagano yaffe n'ebibiina ebirala nungi nnyo era wabadde omuzajja n'omuntu wano nakubuulira nabadde mpuliriza tetukwatagana bulungi nnyo Dr. Besigye neiba wange mukwano gwange anjagala nnyo nange mwagala nnyo Honorable Mao mukwano gwange nkwatagana bulungi nnyo ne Dr. Bedi Bwanika nkwatagana bulungi nnyo buli kibi nkwatagana tulaba ne Honorable Asumani Basalirwa wekitiibwa ye coordinator waffe owa Busoga yakulembera Busoga yonna so tukwatagana bulungi nnyo era tukkiriziganya bulungi nnyo newankubadde ate abamu tukkiriziganya nnyo okusinga abalala kuba bwombuuza enkwatagana yange n'Asumani Basalirwa nja kugamba te Yesu kulumyemuko bweyabakwatagana nnyo abala tukwataganira ddala tukwatagana nnyo naye ekigendererwa kyaffe kokulaba nti ne bano be tutakwatagana nnyo ate twongera tukwatagana ennyo
kisobose okukola ebirala kisobose si birala omulamwa guli gumu gwakujjako Museveni medi kitagala tukirumemu kyotambuza kyekiriwo kati kyetutambuza dakika ziri 3 zagala ku ssaawa 5 waliwo agamba nti Honorable Kyagulanyi mutubuulize Ssenyonyi yesimba ati nga waliwo abalala basobola okukola omulimu gwe gumu okkiza mu nkola yemu teyabulemu opposition. Saagala kutunulira muntu omuntu ntunulidde Ssenyonyi oba ntunulidde Mujuuka oba wali abalala bangi eyo just example eya okusoomozebwa kwe tulina okugonjola ng'abakulembeze nakugambye nti ogwo mulimu gwaffe ng'abakulembeze era mutufunya kibuza bantu betugamba obaye lwaki temutuula eyo ng'abakulembeze baffe ne mwesootinga kyetugezaako kwesootinga naye era mbagamba tine mu bifo ebimu bye tunaaba tetusobodde kwesootinga n'abantu kubanga nange tudiringa na bannabyabufuzi obuyinza busigala mu mmwe abantu essaawa zino okubassa ku mungi essaawa zino batuukirira n'ogamba gundi tukole bwetu ne bwetu ne bwetu buyinza bwammwe ku ssaawa zino ne ku lunaku luli obuyinza bwammwe ng'abantu. Soka okwebaza Honorable Kyagulanyi naze Lubakyoya Pulezidenti wange addako era nkusaba ekitiibwa ku Kyagulanyi. Naye omusooka ebintu enkulugambe mufunze kome kisooka kuba kandi ntagenda okwesimbawo kati nze mbadde nina empatiko mu Uganda Kifuma gwendiko gwempagira essaawa esemba ate mukama wange ate essaawa esemba ate tukenga ate omugjeemu Tamaguzi Nakaseke akoze ogugwe tugenze ko ogugjeemu kawalya kubeka mloga no sepeliko mloga wange akamyufuka paka pona ndi wa DP akapopo akanapoka tenamaliza mukama wange kuchokwesimbawo Malawi Chirima yes yigasene ne chapwera bafuna foka omuntu omu wajuliza Malawi afuse na wangu ono wiza ndaba kati tutulinga 15 gakoze iki geyongedde okuba gagesimbawo kuba mukama mwe kuza kucha kuinaze Lubakyoya twatino pezo msebina na kusaba abantu ngaba 15 balinga besimye omuntu omu balinga besimye okasigo naye abaleze atinga toka kufuwa kuwangula so shugaba kina shuganga tano echa mwami bobweni nyaje saga tufa kulimbe ndo kyagera kwesimbawo ni mawa izo kwesimbawo era mawa ndi wa DP simwagira mbaza kutenza mukulu bobweni Lubakyoya ndi nawe njya kuwagira atinga nawe togono bolese abapopawa atinga ebukoto so mala Richard amuto tujja bawagira tolenga tufuko omuntu omu nekonge itawinza kuwanga Uganda Lubakyoya Lubakyoya mwana ukule tata Lubakyoya Hello yo alikueleza kale nzenge mandi wano gogo nyantemerode mukulembeza akuulira Bobby nkulamukizzanyo amen Bobby nze ndi musajja wonyera nkuwagira naye genda maaso n'ekyokutte tetuli mabegawo omusajja muzeeyi aveeko mirembe beera n'ekikonde kyo mu maaso kiwanike. Tuliba webali kuweereza olina omuduumizi w'amagye g'ebigolo nyanja mukulembeza ali wano mwagala Bebuwaini kuba mwana waffe waawa ne waŋŋoma naye nze Bebuwaini kitala okutangaaza ene nakawa nnayo luyindi tuyamuleeta ne Ssenyonyi ne Kabaziguluka naye Bebuwaini kyemajja okusaba omanyi nze ndiwe NRM ne nina abantu bange ala nisiwanyana muntu wange musajja nkawalya muntu wange ne musajja wange owekaweefe gundi itatiifu tebagazi naye kyenjagala okutegeeza ene nakawa tulinayo abantu nga bana ab'opposition ate ne Luyimbi nze ndi wa Luyimbi kuba pulezidenti ne kuba MP abamu sokuwagira naye ndi wa Luyimbi naye kankubuuze mugenda kujja abantu 5 owaffe ow'NRM agenda kujja omu mulowooza tekigenda bakola mpatira ekyalo kyebadde bakusaba kuli Kyagulanyi onaawe olina eddoboozi osobola okwogera eri abantu n'obaga bannange kati kyemuba mukola na ali muli ennyama gyali wali naye musajja wa People Power nnyo webakinde naye kyemuba mukola kiri ekintu kimu babenga kanzije katono webakikubira kwasoonye mbona okumanya kyali musajja wa Kabaka Medi Nsereko Sibuliba omukulembeze Honorable Kyagulanyi. Honorable Kyagulanyi ensonga endala abajja bagala okubuulira ku ddoboozi lyo liteeka pulezidenti yataddeko omukono tabagenda okwesimbawo mulina okulaga sosi ya ssente
sente muzijjeewa ekyo kyogerako ekiona kukyagulanye. Well, Museveni ye ng'omuntu ate ajja kussa omukono ku buli tteeka lyonna erinyigiriza abantu abeesimbyewo. Tupulaninga kumuggyako kati gwe kikyosuubira enkima ayinza okusala ogw'ekibira. Museveni twagala kumuggyako mu ngeri yonna ekyomukisa omulungi tetupulaninga kumuggyako na temu nga lyakozesa naye nga tugenda muggyako. Okay, nze ndi civil servant era nsasula parliament era mbadde enkola ebbanga lyonna ate nga nkuba n'emiziki naye tulina n'abantu baffe abatukola ki abatuyamba. Museveni talina moral authority kutubuza sente zetujja nga ye kennyini yafuba n'asiba bizinesi zaffe zonna naye ekyo kyalunaku lulala nnyo. Saagala budde bumpiteeko nga sifunye mukisa kulamusa ku baganda baffe bonna abali ku secretariat yaffe Kamokya, abali awo ku Firebase, abaana abali e Kawempe, abaana abali ewaffe Kyaddondo. Naye njagala n'okulamusa ku bakyali baffe abali ewa Kiseka. Mwebale kweberera mmwe bantu mmwe temumanyi na kumanya naye nze mmwe mwanteekamu lo ababwi wa Kiseka. Nga mpitanga awo nga nze kukanika motoka yange n'obawulira nga boogera ebyobufuzi noga bali bweyafuzi nejjusa obaoli awo singa nali ndowooza nga bo singa tuli wala naye mwebale nange kunzigula amaaso nze abanzigudde amaaso be bantu ba bulijjo. Muganda waffe Lubakyoya yayogedde ku nsonga nyingi naye n'ayogera ne ku bakandidate ndi bajja kujja bangi. Mukimanyi bwe tujja abangi tuba tuwadde omulabe waffe chance. So mukulu Lubakyoya komiti ziri ku ground already. Mubatuukirire mutuyambeko mu mulimu ogwo tokitunuuliza nze sikanya na muntu agamba kati ojja kulonda ono sinze nja okulonda yemmwe abantu ate si luli lwokka ne kaakati mutuukirire komiti ezo mubagula amaaso. Komiti ezo ziri ku ground kulaba ani abantu bo bagamba ki kubanga tutambulira ku maanyi g'abantu. Maybe bw'oba ompadde omukisa njagala nnyo okusindika okubagiza kwange eri famire y'omulangira wa Lugembe Hussein omwana oyo yeyokyeza neyetta oyo mwana swaba oyo mwana mulangira. Njagala ebigambo ebyo bibake emitima mwenna abantu abanyigirizibwa n'okusingira ddala mu abaana aba bodaboda. Manyi nti abaana bangi bavuga bodaboda nga balina zi degrees abo abalala balina zi masters naye kubanga munnange famire ze bavaamu nkyamu bava mawanga makyamu so tebafunye mukisa. Naye ne boda eyo gyavuga n'obuntu bulamu amazima ga Katonda ne banyigirizibwa. Twalabye abaana nga balipootinga nti aba poliisi akupangisa kijjangu nvuge n'atuuka n'akukwata n'agamba omanyi nvuze musirikale n'akwata n'akusiba. Njagala obajjukiza mmwe bantu ba bodaboda nammwe abantu abali mu Uganda yonna nti ebintu nga bino oyo omwana yabadde muzira kubanga omwana watuukira awo buli kimu kiba kiganye. Oyo omwana yabadde afumbira abapoliisi abo onfuna kye ŋŋamba n'obwesimbu teyabaterako obutwa mu mmere okitegedde naye ne bamuwambira pikipiki ne batandika omumusaba sente. Ekyo kikulaga abantu ba bulijjo kye bayitamu. Njagala nkujjukize nti omwana yali atunda butunzi bintu ku kkubo etunisha ne bamuyisa bubi nnyo ne bamwambako ebintu byabakesisi yeeyo ne yeeyokya era ekyo kyekyasula pulezidenti oyo. Kati ekyo kibake emitima mu abali eyo nti tewali agenda bayamba mu abakulembeze baffe abaawano abeebuzaabuza. Medi njagala buno obubaka bugende eri abakulembeze baffe bonna bamanye nti oba oli awo bagezaako tusindikira message nti tulina kweyokya abantu bangi nnyo bagenda kweyokya bameka. Leero bakubye ono osasi bamusse, leero omukazi abadde azaala bamukubyemu gaawo agudde wali olubuto lwabisa abaana bafudde, leero omwana yeeyokyeza n'ebirala. Kati nekyo kibalage baganda bange tesuubiramu teririmu muntu yenna teriri mu kitongole kyonna yadde ne mu poliisi erina obbakuuma wabula mmwe kennyini. Omwana yayidde omuliro nga tewali yadde ne fire extinguisher. Naye poliisi zaffe zino bw'ogigamba nti Bobi luli nali ngenze wabasudde kussa kimuli ku malaalo naye bwe baategera nti Bobi Wine yali eno patronya ne zivuga amafuta ne zijja lwakuba era badaawo abansanga amaze okuweta. Naye ekintu ekyo njagala kikulage medi ensi ki gye tulimu kikulage ne ki kye tulina okukola okwetaasa. Oyo mwana yakibalaze kubanga yes kati yafudde bamuziise Walugembe w'omulamirembe
tukyagenda maaso naye ne bwe yandibadde gwe Medi nga lwaki tojja n'oyo Fara. So ensi bweto bweri njagala ekyo kyogereko nammwe abaana aba boda mwena gye muli abaana b'Emasaka mwena gye muli tagenda kubeera muntu nti nze ngenda okujjamba kulema omulimu wa muntu mulala yena nga tumaliriza kampeni y'obusepiti yakomawa mwana Okingo ko obusepiti lwakuba onkatinze short naye kale ekyo kankiddemu naye era nkusaba oleme kunsalako nsobola okwogera bino ebigambo byonna mbimaliyo muganda wange kuba simanyi nti naafuna omukisa okola ki okwogera bino ebigambo njagala omanye nti eno rediyo njikirizamu nnyo kubanga bannamboze baali wano ne boogera amazima era Museveni twali mutumugobye mu 2009 eno rediyo eno oba oliawo yensonga lwaki abamu mubeera n'akatengo naye nze kenfunye omukisa njagala elo namboze gye yalina ebiseera ebyo Mukama nyambe enyambala essaawa zino kubanga kyekimu kisobola okuddamu nekikolebwa kaakati oyogedde ku kyokuba akasepiti yes mukulu Medi tubadde nga tukanya ne ttiimu zonna naddala kuba yali nkolagana ne Dr. Besigye nga twawukana mu nkola fetugamba banaye omusajja tugende mu kalulu ffe tumwesiga tumaze ebbanga lyonna tugamba abantu bafune endagamuntu bazifuna bafuna bulungi tugende tumutwale mu kalulu banaffe nga bagamba nedda akalulu tukabaddemu emirundi 4 nga batubba tumuzoganye buzoganya tukanya ffenna tugamba tukole bwetti kyemukkiririzaamu tukikole ffenna naffe kyetukkirizaamu tukikole ffenna kyetukkirizaamu tekinnatuuka kuba kya 221 naye bannaffe kyebakkiririzaamu ate nga nakyo kituufu netugamba tukikole ffenna netusalawo ebikolwa nga bingi sikuba kasepiti kokka ebikolwa ebisitula abantu tubagamba obenjale kuluma tojja wa Kyagulanyi ku Konkona Gate ye togenda Besigye Konkona Gate ye wabula netubateekalawo mulamwa buli saa musanvu ezituuka mukuba akasepiti oba mufuwa ng'ombe oba mufuwa firimbi mulage obutali bumativu mulage nti ejjala ebaluma n'ebirala ebigenda okuddaako era twabagamba tujja kuba tulangirira buli kirowoozo kyetufunye ne tusaba n'abantu abali eyo ti nammwe bannange nammwe ebirowoozo bye muba mufunye kuba kino si kyaffefeka mubitwanjulire tukole buli kyetusobola okulaba nga tuzukusa abantu baffe nga bagenda mu maaso ekyo kikyagenda mu maaso naye era naffe tulina essuubi kyetukkirizaamu ennyo ekyakalulu wekinatuuka era bannaffe bajja kusigala nga bali ku mulama gwogumu era batweyungeko tukole ffenna tugalewo ekyo Medi njagala njogere ku nsonga eno ngaobudde tebunnatuggwako njagala okutegeeza abantu ti abaana baffe be bakwata nga bakuba obusepiki okulaga obutali bumativu babatwala mu kkomera ly'ekitalya era baba kubanga emiko bagamba lino ekkomera twalizimbiramu ba people power owulidde naye ekkomera eryo twategezeddwa nti litambuzibwa ba SFC beebuzaabuza abeolimbalimba nti ba prison si ba prison abantu babajjako national ID zaabwe bakuba abaana bafa buli kanaku era ensonga eyo ngenda jjanjula mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu kentuulako era nsuubira ti bwe baba tebatulemesezza nga ba Eri Tumwine bwe batulugunyiza abantu n'okubatta mu safe house bwe batulemesa okutuukayo lazima tujja kutuukayo era bannayuganda tubalage ensonga eyo mpozi Medi njagala nzijukize bannayuganda omanyi bwe nazze wano nadde manyi nti essaawa 2 zinaatumala naye ndaba nga ntono nnyo nandifunye lunaku lulamba kuba Medi mwana nyina bingi nnyo ebyokugamba abaana b'eggwanga okugeza Medi Museveni ne gavumenti ebeewoze sente ne sente omanyi ani agenda ozisasula gwe n'abaana bo n'abazzukulu b'abazzukulu nange bwentyo kuba kati saawa zino buli munnayuganda nga zino tezineewolebwa abanjibwa 1,000,000 buli n'omwana gw'otonazaala naye azibanjibwa 1,000,000 kakati beewoze sente ezisuka mu triliyoni 6 omanyi triliyoni ziba biliyoni 10 biliyoni eba miliyoni 10 kati zino triliyoni 6 ze biliyoni 6 oba ze miliyoni 600 Parliament siyeziyisa gy'otuula wuliriza Parliament eri mu ngalo za Museveni kyokola twagala giiwa naawe kamaleyo sitole yange kati Medi ku sente ezo ezeewoleddwa bazeewoze kulwanyisa bulwadde naye amazima ga Katonda mugulu tebasobola kukulaga nti waliwo eddwaliro eppya lyebazimbye oba eddwaliro lyebatereezezza oba libataddemu ebitanda oba libakoze eki ku triliyoni 6 ebiliyoni 6 emiliyoni 600 naye bali mu kujoboja mukatwagala kutereeza Nambole tuseemu ebitanda n'olaba mwana badaawo abatufuga kyokka ng'ebyo siwulira bwe mbyogerako Medi
mwe abasajja abagezi bebirina okubanga byogerwako, abanandini be balina okubanga abogerako, abakulembeze bonna bonna be balina okubanga bogerwako, n'abantu ne ba artist bannaffe birina okubanga bogerako, naye tebabyogerako. Gwongamba otya nti kati mu abantu bwe badde bajjanjabira eri kati tubatwala Namboole, kitegeeza nti waliwo ekitategerekekaawo. Njagala kiraga abantu kisobola kitereeza bw'omu medi, tulina kitereeza ffenna, si nze ng'omuntu n'abalala okugeza ba artist bayimbi bannaffe nabadde mbalaba wano ku TV nga bakola press conference baagala kola amazima ga Katonda, poliisi nejja ne bagamba temujja kusinkana. Era mu abayimbi abali eyo njagala mwebuuse, bwe muba temwebuusiza nammwe muli part of the problem. Njagala okutwala omukisa guno okwebaza abayimbi nga Nubyandi, abayimbi nga Dr. Bitone, abayimbi nalabye ne Chameleone naye ng'avuddeyo ng'ensonga kati azoogera mazima ofuna bulungi. So njagala obeebaza abaganda bange mmwe abavuddeyo ne mulaba omulamwa, Bakingisaha, Bakabako, abaana abato, okitegeera bamama Saamu, bakomediani abalinga bakazanyirizi, muvaayo ensonga ne muziraba, ba Dr. Hildaman, si kuvaayo buvi naye ne mwesimba nawo. So kizaamu amaanyi ekyo, temupowa kuba muganda wange tegwokyanjwemu, omuganda bw'agamba ekiri atabaala kyekiri anaasigadde waka. Kakati muyinza okulowooza nti kino kizibu kya Bobi Wine, naye nze eno example njagala okubulira media amazima ga Katonda mugulu ku kusosola kw'abaana abasajja balabira ddala tetusaanidde. Omuntu omulala yena ajja n'agamba Museveni must go, omuntu yena ajja n'agamba I want to stand against Museveni. Naye Bobi Wine ajja n'ayogera ekigambo ekintu kyekimu kigambo ku kigambo, ne bafuba okumutulugunya, ne bagezaako okumutta, ne bamulemesa buli kimu, ne bafrizinga bizinesi ze, ne bafuba okuteekawo example, okuteekawo ekyokulabirako nti tewabangawo omuntu yena ava bwafaanana bw'ati oba ava mu kitundu bwe kiti agezangako okuyimuka okuyisitula omutwe n'awakanya bano abasajja. Nze nkugamba Medi nti ffe twasalawo twatala afiya bano abasajja tugenda bajjako, naye ate muyina okutuyambako, temuyina kutuula butuuzi nga bwe kyali ku Beni Kiwanuka, nga bwe kyali ku Bakayiira. Buno obusajja ffe twabuyamba, buno busajja mmwe, basajja mmwe, bakulu baffe mmwe mwabaleeta, mulabe kye bakoze mu abaana bammwe. Kati olunaku lwaleero nze Museveni naye n'emyaka 4 nga yakajja, olunaku lwaleero ndi musajja mukulu ngenda mu myaka 4, naye amazima ga Katonda tuva mu bulanga. Eddoboozi ly'omuntu wa bulijjo palamenti yaffe ekutuusibwako lweza Crazy abakolera amategula ga buli kika nga Mawangazi basangibwa Lweza lw'entebe tugenda ejja kumala noti 775 655 664 eddakiika ziri 8 zokka zibulayo okwera essaawa 6 njala kwebaza badde muweza mulungi wegitwatandikidde tutuse ku nkomero y'epuroguramu eno. Nkwebaza yenna abadde agiriko, nja kwebaza omukulembeze wano Kyagulanyi otwaye obudde. Olwo Kyagulanyi waliwo baganda baffe bali mu diaspora, bo mulina ndowooza ki ku bo? Okusookera ddala bangi abali ebweru w'eggwanga, naye njagala okutumira ku baganda baffe abali e China abakyasiraaniddeyo, mbagambe emyoyo gyaffe giri nammwe. Medi amawulire bwe gafuluma ng'abaana abo batulugunyizibwa nga baboolebwa olwa langi yaabwe, nakwatagana n'emikwano gyange mingi betulina. Awali omukano gwange bamuyita Nelson, musajja mugagga nnyo, alina kampani bagiyita Atlanta Black Stars. Yakyawa ekintu kyonna kyonna ekitulugunya omuddugavu oluvannyuma lw'okumala emyaka 4 nga batusibye ng'abaddu. Era bwe yakiraba ekyo twakwatagana naye, kampuni yaabwe neetekawo ennyonyi zonna ezeetaagisa okugyayo abaana, nenzija ku fulo ya parliament nensaba minisita nemugamba munnange tulina buli kyetaagisa, mukkirize bukkiriza ennyonyi ezo zirandinge wano, nga nyina ssente Medi esobola okuteeka abantu abo mu kalantini ne tubalabira ebbanga lyonna nga kyetwagala ku mulembe guno mu mwaka 2022 nga saagala kulaba muddugavu munnange oba wansi ki oba waggwanga ki omuddugavu ng'anyoomebwa olwalangi ye. Amazima ga Katonda mugulu, gavumenti ya Museveni yagaana. Lwaki? Kubanga Kyagulanyi yali akiwoomyemu omutwe, era abaana bakyasiraaniddeyo, bangi bagenze bafa olw'embeera bwetyo. Kakati yeyo gavumenti ya Museveni naye n'aba mu diaspora bangi, omukisa omulungi oguliwo, of course mukisa, naye toyinza kusuubira nti bagenda kiwa ekitiibwa. Kooti yasazeewo nti abantu bonna bonna abali ebweru wa Uganda n'abantu bonna bonna abali mu makomera nga basaanidde okulonda balina okuweebwa omukisa ne balonda. Ekyo no Museveni akitya kuba atya bannayuganda, amanyi abantu abali eyo. Tewali gavumenti naawe, wane Uganda tetulina gavumenti.
wano tulina Museveni nfuna bulungi tewali gavumenti n'omulundi n'ogumu bw'oba ogamba waliwo gavumenti genda osanga omuntu ng'agudde ku kkubo tebajja mulondawo naye bw'obagamba Bobi Wine buli wali avuga motoka ali mu kusiibula abantu zipatro zijja kujja bakube amasasi na buli kimu baweeyo accountability twakozesa milioni 2 okulemesa Bobi Wine okugula ennyanya mu katale yeeyo so tetulina gavumenti tetulimba ab'omu diaspora bonna wadde kooti yasalawo bwetyo baganda bangenze nga bagamba nti mu Uganda temwali institution ekola independently okuleka nga mwebereddemu okuleka nga petitioning ezi gavumenti ezo ziwa Uganda obuyambi ne ba making sure mulonda amazima ga Katonda mugulu bana basajja tebajja bakkiriza kulonda kuba batya ekyo njagala mukimanye naye nga tuyimiridde namwe tubeebaza bonna bonna abayamba abantu baffe eno twagala okutumira ku ba diaspora coordinators baffe bonna abali eyo mwami hawana ne byona n'abalala bonna bakiwanuka Semagulu bakawunde n'abalala bannange tubalamusiza nnyo mwebale omulimu gwe mukola mugende maaso of course n'abaana aba blog ambalabe eyo abakikuba mwebale kugula abantu maaso bannange kino ekintu mwakiteekamu entertainment ne tugula abantu amaaso maybe wetugendedde mu Bulango mbadde nkyayogera ku nsonga ey'okutusosola era nsaba ensonga eyo mpa omukisa ngittaanye maybe batusosola kyovola kinnuma nnyo bwe mba sifunye mukwano gwe ndowooza gwe tusaanidde ewaffe kuba ewalala yonna batusosola medi walaba honorable zaake bamukuba emiggo nga omusango gwe kubeera muganda tewali muntu alina kubeera it's not a crime to be an Acholi it's not a crime to be a Munyankole it's not a crime to be a Muganda we are all equal naye amazima ga Katonda mugulu bamukuba nga bamulanga gwanga lyavaamu nze media abasajja abo buno busajja bankwata sijja butotola nnyo naye obumanyi bwenjogerako batukwatanga ne magalo nga basika zino ennyindo batulanga ennyindo zaffe engeri gye zakola kyokka nga ze zinkolera ennyindo zange sizinako buzibu okitegeera so njagala mukimanye bannange nti mwebereremu ate namwe temutukyawa kuba eri tebatwagala nabo naye ate ffe twagala gatta ggwanga lyaffe lyonna kubanze embalala waffe enkole waffe etoro waffe ebusoga waffe all that is our home we are Ugandans oyagala unity gwe njagala unity mfundikire linda Katonda ebiseera eby'eddembe okola ki ebiseera eby'eddembe sinkyalina ebiseera eby'eddembe medi nze nkeera ku makya paka lwagulo nga mpulaninga kujjako Museveni siina kyenkola tewali ddembe n'omulundi n'ogumu wanji sikyakola mpozi ebyandibadde ng'ebiseera eby'eddembe kuyimbamu nti ngenda kuyimbamu mbalikolerayo ka online show naye era nako omulamu agwa kujjako nakyemalira our business is to end this dictatorship era nsaba buli Munnayuganda mpuliriza make it your business tulina emyezi 6 gyokka medi kino tukikole tukimale bwe tulikimala ebiddako gijja kubeera mirembe myerere nsibule njagala beebaza manyi nti saawa zino wetwogerera CBS kati yetooloddwa abapoliisi ntegerezeddwa nti bali mukuba abantu awo emiggo bambi byemukola tebijja bayamba kubanga abantu temusobola Sebadduka yagamba mazima emmundu zakola kinene okutukkiriza ebikyamu twale maasi twakkiriza era emmundu zakola kinene okutukkiriza ebibi twalema tetwakkiriza twafiirira kituufu ekikyamu kye twagaana so mbagambe emmundu ezo tezijja bayamba bino byonna byogedde nga ntegeera bulungi saagala medi obeere nakutya bino nze mbyogedde mbeera magere naye mbyogedde ku lwabo abantu abagala CBS kuba CBS radio yaffe radio ya bujjajja nange ndi muzzukulu wa Buganda so mbyogedde ku lwa Katonda n'ensi yange nze Kyagulanyi Ssentamu omubanda wa Kabaka era mbeera magere oyo awulira nti kyenjogedde ekimukoze bubi oli waddembe okuntwala mu kooti ate bwe munampa omukisa ne muddamu ne mumpita ate nyina ebirala bingi byesifunye mukisa kwogera mwebale nnyo mwebalire ddala mbagala nnyo mwenna mbakubagiza abafunye obuzibu mubere bamaanyi ababadde batulaba ku Facebook mwebale nnyo mwebalire ddala sigadde ndi Kyagulanyi Ssentamu abalala gwe bayita Bobi Wine ombanda wa Kabaka Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangale nnyo
Honorable, tunyonyolemuko enkola ya scientific election nga gwali ku ludda oluvuganya gavumenti nakukolera oba tegenda kubeera tewaliyo kintu kyonna kye bayita scientific election. Njagala okubasaba mwenna bannamawulire muleme kukozesebwa kufoosinga bannayuganda bigambo-gambo. Ekyo ekigambo bakimaketinga. Tewali kintu kye bayita scientific election. Amazima gali nti Museveni atya abantu, ayagala kujjawo okulonda, ayagala kubuzaabuza abantu. Okay? Mu buli ggwanga lyonna lyonna wabawo okulonda, mutuuka mu bantu ne mubanyonyola ensonga zammwe ne basalawo. Naye ku mulundi guno kuba amanyi bannayuganda bamukyawadda azenga akiraba ate atya bannayuganda okutuwuliriza. Yasooka kuŋŋaana kuyimba ne batugaana okugenda mu consultation. Tewaliwo corona we batuganira okukola show zaffe. Tewaliwo corona we batuganira okukola consultation. So temulimbibwa ate namwe temukozesebwa kuwuddisa bannayuganda. Tewaliyo scientific election, ekyo kiwaani. Saawa zino wetwogerera mu kibuga mu kikubo ne walala waliyo rally. Saawa zino waliyo abantu wansi. So tewaliyo scientific election. Twagala kawalulu k'amazima na bwenkanya kubanga Museveni kaatya. Bannayuganda balina okusalawo chance gyalina okuteekawo akalulu k'amazima n'obwenkanya tumuwangule agendawo mule mirembe. Bw'anaagaana ebinaddako y'anaamanya banneebaze abalaba Bagadafi ne wakola ekimu nyingi abula tukenda tutambula oba naye ye baba asi leero